Tibulandinandibakuya, timwana Oh.
Everybody ngo nega sekoti nkwagala nyo yo nechi tiba jova yo nejo na uli muchalo uli mukazi uli musajjo uli muami uli muwana uli muchi provided uli muntu muna Uganda to respect general nziram kastobera muna Uganda nti yo nkwagala nyo straight abanya ne dobozi piti bwana nyine bwangula Lucifer nanyine mizimu jonne nkaga mu mukage yasarawo Yasarao tindibela last man standing neze sija kutia muntu yenda nja kubabuli yabe mnino ukumanya. Ila mata niso kutia nengi nasoka kubaga mati ndigubo wanumani waluaziza. Aja kusuke ya firidua mukama ya tuwara atira ya alita. So takira takiriwa. Omuntu yenda ina sawa sironga woli. Tuwa ambabi samaka lango kaika nasoka kubajukiza. Kasi yata nika video ya angi. Ina team uje nkula na yonkula no mami waita lumbuye. Tuina official DJ gotwe ya zika muri yo life. Uloku wanti yo life na yo... tu kuataka de sominono oba ne pengre de management kati Richie ya tuwa ku DJ we so DJ wa fewa no wech solo tondia hasolo kubiranga kuba kusikulumbu yo kwange no kwa Richie so DJ Benanzo we gwetulina yumbage de buba gamba official DJ wa Bobby Wine people power ku internet kuno gwetulina abalala ze tubaisi za masle gwetumanyi nenga twa mujamuli yo life hasolo dafa jana atuchali yako na biranga atkola ti atsanyusa Kakati sigenda kubali wisayo manina bagambe saa wanyeze chino nyakuma nkola video era ntusi. Chinsa nyusi zanti mwabuma wadyo mafunye daka emu busy mberenga mso lukubina nga mula baka wa Facebook. Wanyeka baka wa Facebook chitegeza na chiu obude. Nziramu! Chino na chiu obude. Na chiu era dara okumane na chiu obude. Tina chiu obude. Ntindamwe mochi mani. Inti chinechi intu. Nzenchi kuba. Bala mbiyaru gaire, nkula musiza, nkula biwoli. Kati, walwe bintuwe bigenda mumaso, benja gelo kubeira nga ankiri, yali nga sina genda maso na video. Uliwa demo jinta ambuliza, zingi no baku bila. Uliwa demo jinta ambuliza. Kati, walwe chuchu enja gelo kubeira nga njogera ko. Baganda bange. Walwe dogoma, oba embozi, etambula nti na bantu ba Bobby Wine, na bafuka ba Bobby Wine. Nchogera mu video zona, elana making a disclaimer. Siri mfubuka wa Bobby Wine. Nzo makiriza ngo muntu ye no mulala nti neta agachagula nyikuntebe tugenda gena mpola nze nzikiriza muchagula nyiti ajjo kubera president wagera nja kufa wanumwana nja kufa mwana nzikiriza muchagula nti president wange we wawo siri mu cabinet ya chagula nyi ne wali anonda ba coordinators tayante kamuru betalim so sagala mukoteseka kuri baluwe chintu chemwagala okutunda nti abavuka ba people power bavuma abavuka ba Bobby White tuli bavuka ba Bobby White Bobby Wine taina gwali sawa fe Bobby Wine taina mtu kwasa sulira biru wala tumina mbwenye subi chitegeza chife tuwa salo ni tula mantino Bobby Wine atikwati domo salaba stati medeno mjikwate burunji stati medeno mjikwate burunji kwa mta niso tamuza propaganda mba mafuka wa people's member Bobby Wine ba people power te tuko na switcha people power tuko na chintu cha Uganda yonango muna Uganda abena mdunie zeche nzoko na lero hawa mumba tereze Tetuko lera Bobby Wine. Omuntu ye nadja na kula statement inti na bantu ba Bobby Wine. Bavuma. Oyabera muna fumbongo. Kupa Bobby Wine tatulonda angako. So udonyo wedo senyo ni wajana kula video na kufuma. Chitakeza Bobby Wine musobia. Aba ya lae. Baza kebe ya londa bata mbuna na bubu. Aba ya na buka kumitie wa niba na bantu bata mbuna na bubu. People power. Bobby Wine aba ya lae. Na bantu wame tanso mbute kakaka kundiri tino. Bobby Wine. Kwa zibita Bobby Wine. Kwa zibita taba manyi. Na fitatu manyo urusi. Taina. Atuwe babulabi ntino yuzo kwa sangatumu wa gara wagazi. Deta. Tena gwa inza kula gida. Honestly, bwe inaizo kunga mbo kumira tino yukira bote. Adambulia emu bizi. Homusaje mumulanga buwe magi. Eni ya emu. Eine chitu chetu nda kaso kenchi babu inga sina genda kumwara zali. Bali na dogo meitambulange gende. Yegamba.
Ntino. Museveni si mukyamu. Mumpulize bagamba nti Museveni si mukyamu. Muna yaba mwetolodde be bakyamu. Kino kitegeeza ki? Kino kireka Museveni n'atayambuze free man mbu kiki? Mbu aba mwetolodde be bamuwabya oba be bamuvumya. Olwo n'abeeranga yali mu katebe ati mbu ye talina buzibu. Muna yaba mwetolodde be balina obuzibu. Ubakita ku mukulembeze waffe bakyetolooza bati. Bagamba nti abeetolodde Bobi Wine bonna bakyamu. Olw'ensonga nti Bobi Wine aleese abavubuka abakyamu. Be waabwe balina be beekwasa gy'oli ababeerewo abakulembera omukulembeze be beereetawo. Ate nga musikulembeze abeereeta yabalonda. Katwagala kukwata ensonga zino nga tubajjukiza ze Penge nkola nga Penge. Lumbu yakola nga Lumbu ye. Tuwagira buwagizi muntu gwe tusuubira nti najja tutwala mu Uganda mu maaso. Bobi Wine talina gw'asirika kwogera kigambo kyonna tatulinaako kakwata era talitubeerako kakwata talina bibo agenda kugamba nti yogera bw'oti. So disclaimer yewedde. Disclaimer ewedde. Nzize nga Penge size nga Bobi Wine. Bobi Wine talina gw'atumye siri mwana muto. So saagala okireko macho ogambe nti Bobi Wine musajja wattu mubiyingizaamu bino. Waliwo video gye nasemba yokukola nga njogera ku mwana muwala Zalina. Basi nakuddamu kumwogera kuba nali mmanyi nze Zali yakyukamu. Nali mmanyi Zali yakyukamu. Netakyukangamu ensonga kinzeemu nkole video eni ddala. Era ye mukyala gwembadde nsiiba ngamba buno be tumugamba oba bantu bamuvuma mbu tanyiiga mu tebimuluma. Ate ngenda okulaba akola video ataddamu yeekaza ng'ate agamba buno. Alinga ibwe byalumye. Kuba omuntu wakola video n'akuvuma. Nze nina abantu abampalako zi posti eyo. Nina banga tayinda na chayinza kunyongera kuyo mwigino walinga ne wantaginga. Nzire mbantu bavuka banji bazeba kola bu video. Fetu wakola kola video ya Zali. Neze ka standa banga kwe. Toli na mulaini yange sekunda mune wantaginga otya. Mulimu oli akola posti na kutaginga nilinya mbojisomi. Nzi ka stambuka mbu toli mulaini yange. Siku wakade. Sunari manyi Zali yali mweyo regular. Ne munnange lwakuba nti ne yamukwa atakuya yali mukubi. Yensonga kye tansi okwanukula. Ne Zali nzo okumujjo ne musabula. Sa musabudde ti jala musabula. Kati mwina ekintu kye mutambuza propaganda gwenjagala okubeera nga nzijawo. Mugenda mugamba. Nziramu. Mugenda mugamba. Mbu fe. Fe. Abantu ba people power. Mbu. Tulemeza omu. Tulemesa twagala demokrasia nene twagala nti no bantu babiringa exercising rights zabo ezokubamba nno boogere ekyo kintu kikyamu. Ekyo kintu kikyamu. Tewali muntu wa people power atagala muntu ina kamba buzi Zalina antale watandika okwogera saawa zino yasinga abiriga. Era agala NRM kankubuze munda Uganda munda nga babiri ya people power waliwo omuntu ali afumye kwa abiriga paka mukama yamujja mulambo enseno abiriga bamuvumanga bameka. Njaga ndondaga live video lije yakola nganga akera kumacha na afuma abiriga. Yaina nganda wea ya yero, yaina ngairizi ya yero, stocks za yero, bulichimucha yero, emoto kaya yero, ya fanga mbizi. Walwe ya mara ngobunde na afu maabiligo wadafu jaine wa Museveni. Wali, oyote yari uo. Chitegezaji, ndi people power ne kambu wala mungeri wetio wazino wa manga. Omara kujita ankula, katie chitema walwe chigene masuche muta natigida. Nze nachibaze. Mwede muna chitegira. Echintu Zali na antale chakula. Chisasulile. Elani mkugeze sewa kulaba manjiga internet. Mwede muna buka. Mwede kudawo mkwatibwe kuke. Chisamuga membo omukazi. Omukazi alimu position eno. Olwe nsonga. Yasa subwa kula chintu chino. Tubilaba bulada nyo. Zali na antale yali desente. Bano nya government omuntu wa inzo kolo omulim. Bazi wabano nya muze mubaraba. Kachani agulina si Zali na antale. Uno politics gwe tulimu Zali na antale poda mbiyabala mbiyamu kwa siza project yeyo. Tulimu politics ye nino mutufu. Era mulabe ebintu bya agenda yogera. Mwetegereze ebintu Zali na antale bya agenda yogera. Nti era abamu kyakuba Bobi Wine n'amukubamu. Wadde nadda kakundi kundi kafeka n'omutuvuma. Balina kye baagala okutunda kiri nti people power evuma. Kati baagala tukiremere bakiremere koku. Baleese omukazi. Nziramu. Bayetoolola bonna bazibu bagezaako abalina following. Bonna babeetooloola ne kigaana Zali ntale bamusayiniza ali ku project. Kino kyakola kinyumiro temugamba buno mumukwabira amaziga bumulumusaasira. Zali kino kyakola bamutaddeko ku payroll. Kino kyakola kyennyininnyini kituufu. Zali yayingidde politics naye yamuyingidde mu bukyamu. Yamuyingidde n'akakundi nga yategedde walina okukwata. Kasooke mbabuuze mwenna baganda bange balaba vidiyo. Zali ntale yali yagwadda. Hii, mama juna ya badagulina. Zali na antari ya liya wada. Da.
akomyewo ku kino zalina ntali mmaze n'emyaka egiwera ebiri abadde ali ku ttaka akomeddewo ku Bobi Wine. Lwaki buli muntu ayagala okumanyika ssaawa zino akwata ku Bobi Wine? Ngukwakasa zalina ntali newe alibadde akola kiki? Teri yalibadde amwogerako. Lwaki abaddewo bameka abadde bamwogerako? Mwetito cha zali temuna chidaba, wacha tete mamani. Zali na antari nzengeje mumani mwenegeje ya kulamu. Mumulaba tasomula kudao na ateka mbugubu kukutiku kwa kamera. Zizali kwa mani, tasomula kudao mu kamera ni yewa obude nadida kuchiyo na aruba na abantu kubwa. Ainache ya chiyiteka mambu yewa kilasi. Katina esi musiru, aruba wanuba penga baina following benkanya amani. Ripeche kebe ingida. Kati kampeni zata nisa za social media mwete muna tege ya kawanyi karibu. Bamu tatde mwesente. Kakati waduwa mugunu wa gwenda yu gwebo piku gambi enti. Zalina antala ina right okube iranga yugira. People power tena ganda zalina antali kugira. Mba gambi ya chibichimunchi. Waduwa ba antu wabu wagara eni ya limera ba zeba jiagara. Na people power tebali na kubuzi. Mneji sinziro yu gedocha kubana umuno mbunembe kwa ba antu wababuli hidinga. Uyu gedocha. Uyu gedocha. People power nwe singu waku nyigira. Watu nyigiri. Nagara ntufa kukua wa singa tulinebu. Tufa mfamile za abavu. Ekateri Range Rover tulina kukola maybe ganyo kuje Uganda olwensonga services kati wali videos enna ulide omuchalo ona yogera omuchala nga alinga agamba mbotali kwa tutazo tusomesa kugamba abantu basomesa business iteka osimanye miyembe teka wo butunda sima ikola boti kola boti zalina antale gwe watch to watunda ku butunda watch to ga gwe gato watunda bumonde. Osoko gamba batu mbo teka we mirengu jagundi osoko tundo osoko kole. Banange nginda babu liyaka wanya karake mutamanyi. Banabantu banaziku bako. Banobo naba baitaba sire queen baitaba naziku bako. Wanwe chiluche muta tegira. Te wali yo sire queen chino onzina mu. Ina mumpuli lize. Te wali sire queen yena. Te wali sire queen yena. Gubaita naziku bako agenda kubanisa mjiji kwa mseve igun. Lwaki balina ne bazeba kola ne ba OCC ba DPC babazanyisiza ze film bwe mpayo sire queen yena ngagenda kubera mu Uganda wabirenga wakanya omulembe gwa Museveni. Hey, gwe mpayo hmm? Gwe mpayo ekirala nawe ndanyo nyola business za semwanga. Kanso okay. Ngende mu message zango kuve South Africa wano. Iraje nsunga chokira ku bantu be South Africa kwa kumanya nnyo. Kati zali na ndale. Marubi na mu message zange zino wano manga. Zali, tatuanga la gena moje mvudeo, kwa je mvudeo, utakudifaini nga chicho oli. Tugena kuongela kucha credentials. Na je, na huli de olinga somesa abantu nti. Uwogeze no gama, tuwege ya relationship zo, sima yino gama nti. Abasajja, kwa abasajja osibo, gubaba gobe, ukula boti, usambabi na mwemi zanyo jawi. Ensi waluwa chemanyi, waluwa chetumanyi, waluwa abantu, ensi ina chemanyi chota ninategira, nze chemanyi. E South Africa baku itanga same day, no pain. E South Africa baku itanga same day, no pain. Baida wenzo kuga ambobu gambi inti babi tomu sokola. Saku tumegena mu office kuda ku keyboard jini ganyi gambo utulaga unwa kofi. E South Africa baku ita same day, no pain. Wachi baku itanga hiri nyeri. Wachi baku itanga hiri nyeri baita same day, no paini. O chimanyi buli muntu wa South Africa kyo cha kuyita ne wachi ba kuitanga semu deno peinga iniki nemu yo wachi ba kuitanga semu deno pein watu gambi mata andika amasomero sibayi familia semu anga mata ingira mukaru mu chaka byecho na ye kankubuze waliwo abana Uganda abaganyo kola gwe biwakola ebimu okugeza wachi ba kuitanga semu deno pein zalina andali South Africa yo nali echimanyi. Mwari nange sabo. Esabu ngomulimu kwe mwari mujamba wala mbuto. Nisunga chiba kuita semu deno pain.
Zalina antelo jo kudawo we change change mbusimanyi mulire chichi we kazalina kumaka ntwe kubuze chintu chimu lasta ebebe na bemwa bemwa janga mune mbisura kasasiro lasta ebebe na bikulemesezo obufumbo ne bisirani zali olimba mwana yeso nga wati bakwita semu deno pain zalina antale business mwakulanga no mwami omwami yali achali mulamu jukana nabakuwa ne kingiro le singa muchali bine basimanyi white party nabakuwa ne zio evidence Neyo ngamba South Africa ngamba omugenze semwanga manyesonga wacho omukazi oba muitanga semu deno pain mwanterane ku sente sija kulimba te mwanterane ku sente naye zali nze nkubuli ekikulemesezza okubanga naye toyina bufumbo buli awo ebyo biwakule ebimu ebyanaye nabe mwasulanga mwagiranga apokazi abana abawala mwagiranga masabo kuba janga mbuto mwasi basasulanga randi bina Zalina antaro go mulimu go walina gusobola kugoberera muganda wange. Yesonga chole medde mbufumbe ekirala. Tubere bantu bakulu zalina antale. Wageze no gambo lina abana. Ee semu deno pene bamuite South Africa. Olwa tanyi manyi title ye. Amanyi mulimu go aliya kwa sagara genda yeyo. Ugo kubira nga jamu aba wona embuto. Ese sabuli abali janga bana mambuto. Bibi bisira ne bimugo bino kola banga family agenda je bokamu. Uyagenda tugamba chitude. Sembu deno pina gina kunga ambacho ye kujiganda yange mange mba mfira u. Kalika mkubuze chitu chima ganda ba. Zaini natale wakabe inabana balunji. Nyonyonyonyo limurunji yo inabana balunji. Chakabi mwanyi nazi. Kuli inabana balunji. Yabuli yoma inabana balunji. Lafi tuza ndekubana. Bala vika kwa wate tuba timba. Chakabi kubamu inabana bobe nyumirizamu. Na ye. Na buli mwanyi buli mtu asubulo kuzaru umwano. Mwana vila murunji. Buli mtu inabana balunji. Nezali kanso kenyo kubuze chifuzo chimu. Mwacha abano lagaloba semu anga. Omwana gwazara mubobuli alinida womu waro mkulu. Wacho utakia kuwa semu wanga botimba. Wacho mwana oto mutimba womu waro yo. Chechi singo kundu magwazara mubobuli kanyama. Wera ndani. Oyabada kuma mbuka. Mbuka wakubye senta hawa. Bobuli haba mumanyi. Temu ino mwana womu wala gwasoka kukuzara. Animu yaka angabi. Yamba mwe 6. Wacho oto mutimba. Womu zara mubobuli atalinda chikumi. Kanyama bunyama. Naba singa bakula bakula bimba manyo inaba. Naba utakia kusemu wanga. Uyinu omwana omukulu emyaka abiri ne mwachi oto mutimba tweta go omukulu embezo ba Uganda entufu nga Bobi Wine atufuga nga tusobola okwanjula abana bafenga tubatia semu deno pain nga tusobola okwanjula abana bafenga tubatide bakali tasibo okaba no banazi kuba kina basinga kumanyi to ino mwana omukulu na uliye okone bana babuwala ono wabira ko walichi yani ono tayira nga ebaga amaira ababusa ku mwana uyumone muzera mu bobuli ne mwachi to timba mwana oyo tweta go kulaba Uganda nga tuwa bazadde bannakazadde b'eggwanga tebalina abaana baabwe basosola. Kuba bw'osindika omwana nga ava mundayo n'oba omusadde musajja mwavu mu frontinge mulage public lwaki olage abagagga basala mbagagga bobuli musajja watu wamulekera omwana omwana atudde 6 oyo omwana w'omuwala ne muzafuta pata simanyi white pata yajjangawo ibadde nsogamba penge singi swa boda dot niye watamulaga Tuetaga Uganda nga bannakaza debala gabana. Yeso nga kitwagala okubera nga tuleta Bobi Wine ku bufuzi. Kali ka nkubuze mama. Credibility asaba credibility kiba credentials kizokozeseza zokubera nga abana bo omuno nabera wano bano ono yumu kuba katike bano buliga yusi. Abana bunjo no mwana acho mutekanye. Bobuli chali wange kanyama byo mama mumanyi muino omwana ni wacho yitumula gayo. Tuetaga mulimu munna Uganda utiubula ku macho weda gojenke gwoisa mama amaso mbasimanya ovuga Range Rover. Oyo munna Uganda jali ali naba naba tabakweka nenga sobolo batobira. Nzo kunna jo kulwanirira muganda wa. Futuli bana babavu. Semu deno pain. Muganda wange ebintu byo kuba muno obuza obuza mbasimanya abasanja byana ifya. Mama kankubuli ega chitu chimu. Ewe biwa wenzi mendebe wadonyo nyora olimba. Omuli mwa semu deno pain. Ino yomana kwa talaga mpabuli. Kwa hivikono mido gugu big goberera. Semu deno pain. Muganda wange. Eje emiri muje wakula angejo. Tusokula kubera mbufumbu. Echi dada. Mfambi tu biwa kudawa kudisaba na Uganda chimavani. Wachankane diamondi. Oyomano ya semba yoyo. Oyomano ya. Mwasaga nuku saga. Enchi yala. Okumanya wanyize nyo. Okumanya wanyize nyo mkazi. Pwani tiksani wangine sanyo wono musobola. Gen
Ina ugambe mukulembeze wekuanga presidenti Museveni tifiku na kumusa abavubuke tubanyi ntino bawa kutande kwa bakunu. Wano nye denge jo ingira uu. Wano nye denge jo bamu sente zero. Wazani so zingira. Netu kubuli lechi ndu chimu wanyi na zezari. Gwe credibility yu chiji wakoze saa. Kani chini ngele one ya buza abuno. Mustructure za Bobi Wine zili rida. Tani senu wakutu. Yandi famu jim. Wano ne ya buza sima imbuno structure za Bobi Wine zili rida. Zali wakami obiga na NTV station. Anzamu pika na NTV station ni Muganda wange. Nunya abantu abala isi. Zamu pika na NTV station. Kwa kukulika chune chidu chimu Muganda wange. Gwe, bwene kuzisinapu chati zo zima izi Instagram. Mechina Muganda wangu yomano yose mwangu yegu wa sibadda ya manu. Bisingo kuchalide. Bebe geno kukuba wansi bikusi. Nia kulabio wena. Kuvideo we wulia wo. We kazakaza wo. Zali ze gwe manyo kuveda. Zembele fani wo mazi. Musimanyi wajao ne kusaba simanyi gundi. Musimanyi ne kusaba serof. Ize zabe gwe mazi gwe. Oina kari ya che kufuza ye kufura fani gwe. Muzi simanyi ne kugama. Musimanyi mwa mwa fani. Zimanyi vaku bia Facebook. Ngo ukona mulimu chizo kufura fani. Osamba kapida. Same with no pain. Osamba kapida same with no pain. Nze nakubuziza kibuzo kimu kye kyakulumye. Nakutadde ku mukazi gw'otasobola kumachinga naye period. Bino byonna avuga lwenjirova. Bino byonna bikoze bitya. Wazifu notya. Nacho kikulu. Mulimu abakazi nga alina akabanja kene kalimu erinnya lirye si byakusikira. Mulimu obutambi muno bw'ojjoza nnyo obw'obusengwa. Tika nkubuuze maama. Credibility kigwe gy'okozeseeyo. Credentials zize baakulabamu. Ng'osobola okusala empisa empaka za Miss Uganda. Nga ne mwosalira empaka ezo bakusinga ebitabo. Wagambye oli blessed. Ate oli blessed. Ekigambo kiri blessed. Ekigambo kiri nti oli opportunist. Diamond yennyini gwe mulaba si musiri okuba ntafa ku baana. Tebolya senti. Yabuka akawanyi k'omukazi oyo nti oyo mwana teyali wuwe. Gwedama nomise musiri ku myaka egimu bayinza okuba tayagala baana be. Yamubuuka. Oyo drug lord. Tewali nazikubako yenna. Tebolya senti. Gwe bayita sire queen. Ayinza kubeera against the government. Mba yokuwaba bakazi abasire yinga. Okuleka Fabio yebusa na ingizo obufumbo. Gwe mpaji fusire kwenye wanizo kudida mu government na ajisamu amasu. Bali nabe bakola. Sire kwenye bende kuzwe baze nye katini ama amaji. Government binunya. Gwe kunonya wachi government nunya babadi black. Asomu loku ingi na mbiza nye bakubo mwenye wabu gambo mu Kongo goro di. No down, no tani kugamba amantu. Musima nye wabu nyanya. Oh isa mama amantu amantu. Musima nye wabu nyanya. Gwe nkate watunda nyanya. Bobuli ya kuja kwa luziba. Hile mwazala mbobuli yo mwani. Yo mwana wachito mwana gayo. Se mwange ba kuja kwa luziba nga bobuli ya kusudeo. Nzo yo mwana wachito mwana gayo. Tuma mwana kulaba Uganda nga tuwa gaba anda bafe. Mwana fitu lima anababa avu rasta. Kwa yuwa kuleso size size njana mbonyo. Kofi yu kofi uwe mishanele ya tumu nyo nani wanu tumuteka muto ili. Ewe miku wata muntu wa city. Mbusimani Range Rover. Ono Range Rover sono kugenda mkese nofuga Range Rover. Boje jenye ku credit. Boje kwa zechi moto kwa njiyo kubanja. Nwa kabu ya ID. Nwa jenye chis. Ewe pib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 
ogenze weka zizakaziza uli mu office mukana wange tetwaga okugeragiranya no musajja omukazi afumbira kyagulanyi tetwaga bakali kwe babwe omulabe ko di mu office okumotivate ko kwe pole tina gina mu office ne babya zilina bikolwa byo tobuza credibility nga nawo ine bifo byo tusemu nga nawo bitusemu rabu kuju kuju teri amanyenge je watuka wawo watuka wotya Mwini haba chala haba sumi haba soro kubira haba jaji. Haba soro kusale mpaka. Mwani naze wa sumira wa. Wa sumira wa. Mwini haba kazi boi samu amasa haba soma. Bitu sibi haba uji mba kutada wefu de jaji. Mwini haba kwa kredi biti chije bako iso kubira haba kufura jaji. Chenja karo kumani. Musebe niye njini nga gena ye musiko bambu uza kredi biti ya funa bururu. Paku weja na wangu la. Kati gotani kena. Nemwana kati gotani kocha kudao no buza credibility zo muntu mbu atana yashira aina ka video kako kati kazoke kambazanyire dobozi yo mucharo mujja kubala bantu obuzibu bwali na tamulina na fe target ya chagula nyi kati mulira chintu chini aina ane nyego ya jagira bamugenda jiuliriza nga target ya Bobby Wine gwa atayagala wo gwe ba mutumie si fe kati wala kandu ke bampereza wanu ke batemie mu ngo mugazi yakabuka kalidi daona walwa akantu akali wana akantu kano nakawulide wana ready to be my president Bobby Chakurani you could be doing the right thing but your supporters are making you look bad muri sentiments za muntu muri sentiments za muntu nga akakundira akakwata kufe Naye fumu lili ku Bobby Wine kwatunulide. Muli statement z'omukazi ono. Batunda chiri. Njabwagizi bono bahuligani bayayi. Akakundidi kali ku Bobby kwatunulide. Naye wakuba naye asanga ina ebisodde bye. Ready to be my president. Bobby Chagulani. You could be doing the right thing. But your supporters are making you look bad. Ekyo kikyamu mu politics nga kyogedde mu luzungu. Ensi yonna n'ekiwulira. Eyo statement ya koze chamu nyongo mtu agenda kwesimbao. Eyo statement ya yogedde mbi mbinyo. Zimbanda jira byedda jageza ko kutunula. Ntaja kuogira bino bigole kupenga agere kubalumbuye. Na eyo statement ya kula ebambi. Kuchagula era jireta intent. Okuteka omalisi. Kino ngina kite kamu mulambu kufiranga nti mutegeza. Bwabati yafuna chance ku meeting ya Bobby Wine inga achari mu music industry tajja ku meeting ya Bobby Wine Bobby Wine tajja ku mudda Bwe kwali omulamu wangu ngo gomuga mata bamba inzo muwo obuda bati bajja ku muwa budde Ali na mali sija taika gwe ulira Mu conferences zoyogera kezo in your live interviews or whatever jogera ku bantu Muulira tati jaliko Muri ya jaraga. Muri ya jaraga. Ari desperate. Ari nyo desperate. Mwete muna buka. Ne ari desperate. Okume nga techi ntu cha chagulanyi. Nga tunda chiri nti tufuma. Kwa ye chamulese. Kunisa bavubuka. Chiri cho kiberenga chinja uo. Kati chinja mchomu sasusa kunyiza muvubuka yena. Chino cha akura uliriza. Kwa ula nejo gira ye. Bobby Wine nejo vena mochi kwa chini. Ulira kati yara ganti. Mnumu sangu kwa Bobby Wine. Some of them are just noise makers. But nabo tuwasonywe. Bae nzo kubate bali informed. Na ye bobo kola interviews, obango inabu statements bobo kola, ne social media platforms zo, posting akonti banai, tulonde chivina chino olwa ABCD, katina wala haba kuoganila haba tuvuma. Na inga kufandinga go wa Bobby Wine choku ugeira gwe mazi. Nga wafandiku wa Bobby Wine, gwengania kukirizo kugende Bobby Wine bobo ya Bobby Wine choku ugeira, gwengania kufu, gwenga Bobby Wine omuama, Bobby Wine gwe mazomu wote choku ugeira. Chinuma! Because I've seen hard working men. Bobby Wine go with the credentials. Ule fiye di kiriya. Tari mubi no. Bobby Wine tumulabe kufanga akume ndongo. Mpaka kati. Zimama nyo kutu kumira kumira kwa sima kumwe MP. Asobu lo kumira mandange president. Ye ingi ata parliament.
Omuntu okwesimba okuba member of parliament abeera n'ebisaanizo okubeerera pulezidenti buba oli aba yalondebwa abantu nga bamukkirizaamu alina obusobozi era oba obusobozi asobola obukozesa okubeera ng'afuga eggwanga kati gw'otandika otyo olw'ekigambo credentials kino kyabulwa amakulu nga Benazo yayogedde sikitegeera mwana kitegeeza bisaanizo kati omuntu ayingira atya parliament ate n'oweebuuza buno bisaanizo ki by'olina okubeera yajja atya wali obuzibu baamutadde wali naye baleetemu mbufe abantu abanyi ekizibu kyakola akitegeera ne muyinza okulowooza nti nno kuba ono si ono gwe nali mmanyi ono mutume era kyaliko akitegeera ssente yafunye which is okay okuba ne pate ye naye ali ku puloguraamu yakulumya geto yuti mulumya ulira tebo tebalina busobozozi bwa kutukako bw'oba wepostize ku platforms ntu ebitufu bye twagala okuwulira bwe mba temusobola kutuwulira who you are and what you stand for nga ebivumo is what you stand for then sorry you're not fit bobi ne mwana abeera fit nga lina bahuliganzi bana abali ena baloza nfe tuwogana nyo cause we have free bundles you discrediting the guy mwe simanya makyenda bakyemulaba abantu twetaaga change si credentials abantu twetaaga nkyukakyuka obuli ono byayogera odalira ebiboozi byayogeraawo musimanyi tunda ennyaanya lwaki wasobola okugenda okubeera ngaomugula bizinesi z'okugyamu abantu embuto tebasooka tunda nnyaanya mani malina option yebaddeo okuvadda naye okutunda amanda lwaki gwe wagibuusa amaaso n'osalabu okugenda okwakulangamu ebyana by'abantu gwenga tewakola ekyo wakole ekyo Museveni yannyonnyola ani nti agenda okukola nga ajja mu nsiko Amini alina credentials biro kati nkubuuza ekintu kimu omukyala atubuulire credentials ze baamulabamu okusala empaka z'abamisai miss Uganda ng'atudde ku bajaji nga ne baasanyiga okubeera bamuli mu maaso bamusinga ebitabo oyo maama okuleka obulungi bwe bwagambye bw'olina kiki ky'oyinza okutuyambako olunaku lwe batta Kawuma zo zonna firimu zibaddemu walinawo eggulu ne ba Brian White nga banebo BSFC era walimu eyo gurupu bino ebitusongera bigendamu obaddewo ensasegeyo eggulu wagirimu okimanyi obaddewo era onoonyeza omulimu guguno bagukuwadde naye obibaddemu bino obimanyi ngebagenda bamusinga bakwotya bino ebintu obibaddemu obimanyi benjogerako temwagala kubyogera naye obaddewo kyenayogera kyali kituufu omuyaayi yakukwadde irumba ogenda kusoma first sun yakuzine first sun mbokuzina yasooka okukukwata kakwata speedi olitewatuka na first sun oliruuza zali mwana gavumenti ate nayo sinsiru nnyo gwobeere ngaozaddemu oli ogenzeeri mbwate kati nawe bakuteeka ekisimayi kulujjuli Brian White yakusinga businzi magezi yakusinga businzi magezi n'akukwata CPD ng'agenda mukupa asingewo mwana w'omukulu tewatuukawo awo waakuleba kuba ali okukubye munda nze kyenkumanyiko oyagala status bitiibwa awo waakulema naye gwe weebuze waaki omwana wa lukyamuzi ate yazaala mwana wa ddooni oyo yanoonyayo ate omwana w'omuganda n'amuleeta n'amuteeka alina n'ekintu kyakola kati apromotinga buno tebagala baso tewali muntu avumye basoga njagala nze abasoga people power twagala buli muntu togeza kwefuula nti ononya sapoti y'abasoga ne people power evuma abasoga gwaka nyini guwalesa eddogo mambo liki kisoga toleta bukyayi mu bannayuganda teri muntu yavumye basoga ng'oli musogola ba vidiyo yange ntukuwagala nnyo omusajja wange oweta kyagulanya ayagala nnyo abantu be Busoga tewali muntu yenna nziramu baganda bange tewali muntu yenna alina buzibu na Busoga oyo anoonya sympathy card mbu anoonya abantu abamuwalalirako pipopo yafumye ddi abasoga gwe kanyini gwa zino gambo ekiti kisoga nga weteekateekawo olina empenduluzo z'otega abantu bakukwatibweko ekisa nti buvuma abasoga ani yafumye abasoga onoonya olutalo lwa tribe wano bamutendese butendese ono mukokinge nkugambye yasini bwe bamukuba oyudde bwe yaliwo
Baba gamba ni bambuli ya lili ndawa. Echile echo. Walili ndawa wanga Huseni kauma bamutta. Fako makogela dinga ligwane mkama wange. Tuntankula. Zanyizo kutega matobo chayi. Onzo kuwa likalimu. Nyeori wecha agenda obubi. Nizo kusa. Nizo kuteka we pesa liobu chaya. Ndeba kusa hawa nyo. Gwari uli kumulimu. Nyeori wensa sageya gwayo. Uli wabi sirani nyo. Tineje wagenda. Rusty gundi je wagenda. Yongo genzo kube ina gaba genzo kukwa atamu. Kauma yafa. Kukuli yeti nga tribalism bachawe people power mbisema yitu wafumi haba soga tani mtu watayizula haba soga wadu tuwe tuwa kalaba nekukendo boli msoga boli mwichi lukmanti guwa msoga yekata aliyao jasa agero kwe flat ndo guli special nyo bazuwe na jebali haba soga bani nabibu wako lendea baby nitu bakada aga jebali haba soga babi nabibu tutuwa inako mzimu haba ndo haba soga kwebali kuna kula ina haba ndo haba nina legiti fetumiri kebe mtu ya simanyi tribal mbo lekita kutu gama mbo simanyi bichi bichi haba soga goya gero mmumulize mtu ya jaya ugera asakula ntalo. Ayogera chimu bibiri nabanga yewana nateka wera ini enchamu ngambe namo wa enyale masobolo kunyiga nzinjogera ukire ku majosi kiku hi kuse kiku semude no peini sekako futuli bana baba futuja tulagazi range rover zo. Waluwa baganda wafazora kwa ita kulida chetituluma. Gotoka mzi wafise yofuno wabuko juku jubo notoka mwafise. Waluwa mchale ya suma ntake ina kudao jasi namu nomu. Buli mtu abgiri mbusima nyimbu na hita makubo kwa hita mwukubira nga tuka mwyo status mamu. Ataka tebe mtu wa Range Rover sima nyimbu moto kebi mganda wango mtu alinye kunga inaka status oba kebu layo baka guni mganda nga baku singa. Ndo utawa nerutani kila wana wali mganda ingo saba kabiza waluwa mwukira wo. Ojo kugamba nti Benanza asula muka yumba katono nyo Benanza olutalo berujja ina mu America amyansi zawo gwo basire kwiryo bakusanga wawo abasibabengira bakufumita mmatako todda muku woza wanombo simanyi Bobby Wine abavubuka abo Bobby Wine alisani wano fatumu ina muinyi subi temudda muku tumbula chintu wano nti Bobby Wine simanyi abavubuka abo mvubuka tuze fulani na Solomon lumbe fulani na Solomon tatumanyi fastisani ba fulani temumanyi temudda muku manyi na muku lembeze wa fente abavubuka abo tulinga mwe. Tuno nyanchu kachuka. Tuli omu ni naka lulukamu. Lumbia inaka lulukamu. Kwa muna ansonyi wa mloku itakumu. Kwa mloku itakumu. Ushekita. Kwa mloku itakumu kuru lumbia. Ngambia gala kutuwega itakumu. Kwa mloku itakumu ami lumbia. Kopla. Kemikali. Hello. Hello Kemikali. Oyote ya ya pe. Ori mutabani wa Bobby Wine. Ah, zenedira mpindi. Ade, mwana, bado bafoka banye bidi banye chibozi chebatunda, musimanyi Bobby Wine bavubuka. Fituli bavubuka Bobby, tuli ba wagizi batya kula ntatu tuma byakogera. Mulekera otunda propaganda mwenja bavubuka, batunda ko konto ya dibulire mmere. Okay, katika bikuse. Yes. Oyo mchala, okusokera na njera kwa zaba nabali kumukutu guna bauliriza. Ntibibali nyobali letala. Njagala baule, echita kambaga wakati wepera nechi, nentula. Era bachimanye, nti omuntu ina wawangide mazina genchima ino gagumira. Chichi soka. Echo kubiri, ono demu, bangamu sindi sevu sindi si okujokulumba chagula nyisendamu. Mukochi nge. Echo tuchifunye kubanga alimutimu jibaita mhozi project. Na information jenga zari ngera ganti okutivu wako abalu waita bawe semu wanga unomukaza kuhina mwomu kono. Yataba. Yataba. Kuhina mwomu kono. Echo kubiri. Statement yako zoro wa arelo ya musude kuwanga mfunye information nti ono mchala state house ya msindi sembo wamanya ina following ajako lo kuzoganya asobro kufuma chagu na chagula njigu wafuma tajia mwabude wadena akamu
fabagali nchuka chuka fetu gendo muda muzama nyanze kemiko ali straight echifunwa te chigambo chenjuka la sichiru mamu mtandi sebu enti kumbiaka jaina makumi ya atano bata sufura kwa ura wakati wa statement yenye ni zako la naze dila muna akola vurugo chitegezo wongo ebufu chili nyo mkaze yei tomurujo kubanga okubanga meronguto buranga tatekola kiba chitegeze bitundu yebe cha bigendo okubona abona zali upstairs mufu talina muwado wongo ya chiso kila dara echo kubili mwabanga yakoze statement gagara credentials na damu na yogera kulinya chako na chiba chitegezo rode ye kubiye gono timuhozi project ya muwade sendi yeso ngona chole mubade mubu yu wabunjo vuzi ni mwja mune nsele kwa mama daingida mwutaro kubanga yomu kubatuma wali muhozi project yotuwa mwote gedida firmu firmu tutugenda mwote ata na yasele kulewe ye kubiye je bulijo ye fulanji ndo opposition katina yate wajide na akola posti muswazi zanti bulijo mulabe mulabe neuri cheno yenyini je tukubye mabega oyo yenyini chali yakwata milioni 2 nagera nazi vungisa mo change bro percent of bro mayo mo site no vungisa chino kwa president ya yakwata milioni 2 nagende wachi seka nazi vungisa na ndako kugenda ku street ngazi gaba ngaloza bana mu bana alubage na mola bawo yavudde yonge nyido yenkata sende bazide ndi wali adamwadde amwadde wadde gapo kugenda na yabantu bako unyuba bakoa kati yensele ko muvudde ko ngenze kuzalina yeyita zali tare omuchara eyeyito mu South Africa atenga muganda statement yesoka njagala kukola bwenti bwe yatandise olutalo ono sifuto wa mugambi alutandike ekyo kubiri tewali yayogedde ku ggwanga lyonna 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 nti ggwanga lya basoga ekyo kyo njagala asoka akijje mu bintu bye yayogedde ano bye mbadde njogera kati bamutaddemu akakundiryo okubeera nga yawulamu abantu twayogedde ku zali ng'omuntu eyalumbye kyagula ate zali si musoga mind yo zali mulundi kitaawe Hassan yali musajja mulundi bana abachotala zali mulundi ampulira bulungi zali mulundi si musoga oyo mukyala emirimu gye yali akola nga bwenda kugamba luli nti yalinga musabo ng'akyusa amaloboozi yefudde voice changer bamuyitanga white ghost musabo lya Ssemwanga mweyakyusizanga amaloboozi okutuka okubba abasajja ne bamukozesanga sex toy abasajja okubanga muyigirako okubanga baddamu okuyimuka ekyo aba akyegaana aleeta obujulizi ekyo nkivuddeko ku nsonga ezamugobya wa Diamond Platinum zezino wano wammanga ziri bbiri ate enkulu nnyo njagala bawulire bulungi nnyo ensonga esooka oyo demo yagenda okujja ng'amira goyanga yekuba empiso ekyamutuusa n'okukyamya omuwo okubanga tegukyawera omwaga wabayogera kwogezaako kusaidi emu kitegeeza nti plastic surgery gyeyakola amatama n'emibwa byagaana okwawuka nakyovula nti awetomwanga afuwe mingi bino webayita bisikooti mbozi bajja kola sikooti z'amatama mbuga sitamenga kati yazikola ne ku matama kyovula ayogera omwaga wewese okusaidi emu surgery went wrong kyovula bayogera omwaga wunzi sosaidi emu gojola bwe kutulira mwetegereze face singa yogera amatama gano chicks tezi kuwatagana lips yao kana waliwo obunya wano kati already ali mu range ya miaka 5 mu 2 amatama ga ukanye lips kiba kitegeza surgery zigenda kuvaga na fukanga Michael Jackson soon or later ekyo sigenda chiwako ensonga ya soka ya mugobya nazaro yagenda okwetu okulaba omukazi aline mutabani we nga musinga n'emyaka kubanga bamwaddamani yagamba sijja kukkiriza kulaba mukazi wano gwe mukazi asinga emyaka nga yebaka ku mwana wange ngo mukazi mukulu n'amagulu ayika alinganga bongo nga ayika ekyamugobya mamwaddamani yagambye sisobola kukkiriza mukazi ono mukadde bwati kubanga ayagala omwana nga omuto era omukazi yagamba nze okujjako nga nfudde over my dead body tosobola kubeera mu maka gano yensonga yamugobya nga mukadde n'okusinga mama waani mama wa Diamond okitegera ensonga eyokubiri zali yagende wa Diamond nga yawasiza Diamond kubanga abayagala nnyo buno buno vuko obuyina obukivuvuka buno smart wire ngaloza tagenda muteeka mu sente bwatuke wa Diamond ekintu kyasobola ensonga emu yamugobya nga takyasobola ku maintaininga life ya Diamond one Diamond ever asula mu 5-star 2 alye mmere ya international dishes oba cuisines ekyokubiri ye esati gyayambadde tagiddamu kati oyo mukazi yatuka okubanga takyasobola pesi ya Diamond olwedde nazara yamugoba nti mukadde muzibu alinga ng'enfudu z'emmengo ekyokulinga ne waliti ekoze eki ekendedde jjukira eri yali aliseyo Ssemwanga naye ebintu bye furesa ezimukubiza ki presha ezimukubiza obulwadde kati n'agattanganya nazara yamugoba ga nti omukazi mukadde ayiika omutulu amavivi gonna gaayiika
omuntu otukira okufaka enyama yokubisambi bijebikwatagane n'amagulu wansi bakitegeeza okaddiye nnyo mukazi mukulu nnyo kati ensonga bbiri yatakyasobola kumaintaininga life ya Diamond nga sente zimuweddeko ensonga eyokubiri nga mukadde muzibu enfudu z'emmengo zimusinga biwaawo ngenze mumaaso zali yenga omuntu yalwala kyetuyita akasagazi ng'ovudde mu kwetonda kwennyini yalwala akasagazi tekaliwaako lumbuye akasagazi ye mukyala oba omusajja abeera obuli kaseera ng'ayagala sex era kyovula n'akatambi akafulumye ku mukutu gwe gakatakafulumye ku mukutu okalaba nga yennyini yeekozesa kubanga nga tagenze kwetunda bino ebya live amanyina okukola live sex ku videos alina bakiraya nti be yalinabyo akatambi nalyo kavidiyo kenalabyo wano kati yooyo nno egyo emirimu gyako nagikola neko online ng'olese okugenda mu hoteri zekuidesho zayagala bedwine abe nazo naye zezokuidesho zayagala nazo abeere nazo oyo mukyalo mulaba asobola okuba nti onaku asobola n'okubaka abasajja 20 naye nga bali myaka between 18 to 30 kino kiswanzanya to the extent tulina ne rekodi z'obutambi ng'ali mu swimming pool ng'ali n'abaana be bauganda bali myaka 14 oyo mulezi nga how can you be in the swimming pool n'omwana atinegy' myaka 13-14 oba omulaga ki ezo credentials ki oyo parenti vidiyo tuzirina ng'ali mu swimming pool n'abaana babalenzi abawala abaana balenzi bazaala bennyini kati oba webaka bw'oba osobola ogenda mu swimming pool ng'oli bukunya mubutwale buno bugistring buno fungula nkulabe ng'oli n'abaana myaka 14 abaana b'ozaala n'osooka ekijanjalo jukira busobola ebijanjalo kiba kitegeeza n'abaana bawabasobya ate obo jukira bugistring busobola ebijanjalo kibiza kidde ebbali omwana akugalaba ekijanjalo credentials kizabanja ye ng'ekinyini ng'omuntu credentials z'enfu tasobola kwemanejinga ng'omuntu kubanga kati ku myaka gye 5-3 bwabanga akyebaka n'abaana emyaka 18-3 ng'alina omwana awezeza emyaka 16 kiba kitegeeza hiika ennyini zakyewa respect aswaza buswaza kubanga oyo mwana w'omukulu ali emyaka gy'abantu abatandise okukola ki okukolima alina n'ebirevu akuze alina n'ebirevu kati obanga oli ku baana babano bano abato boyimu botta ng'olina n'omwana atuse emyaka eyo kiba kitegeeza one day or somewhere oli ku bwakayaga oba oli ku bw'empiso zino ezaggoyanga n'ogenda newebaka n'omwana wo nga tomanyi waliwoagambye mukulumbye kuba mukutooki kufa kwa ssemwange oko kwogambye eyo nzija tebapapa nzija oyo zali kenyini rekodi zeninano zindaga nti kati state agent atambuse obutwa zali state agent atambuza obutwa olwokuba nti abasajja bangi bannakibuga bannakampala abaagala nnyo abakazi abeeru oyo mukyala obutwa bwatambuza bwebayita ba spiznav agent buno obutwa obutira buno ologa nti omuntu yafudde kadira karesti bwe butwa bwatambuza oyo kati nenze mumaaso kati wano wali firimu njagala ompulirize bulungi oyo omukyala atugamba nti alina ssente obadde okimanyi nti omusajja eyamuwa erinnya erya tale oyo joseph tale omyaka yali omusajja omyaka 65 omusajja oyo yatuula naye n'atuula ne ivani n'abagamba bannange mpulira obulamu bwange si bulungi ngenda kufa naye mbadde njagala ebyogagga byange munyambeko mubikwate mubizze mmanya g'omwana wange enikesi mba nfudde ebyobugagga bino omwana ng'asobola obbyeyagaliramu lwali terulubusa oyo musajja joseph tale n'afa joseph tale bwamala okufa oba sale bwamala okufa semuga oyo mukyala zali ne semwanga balina balawyers mukifo ky'okugamba balawyers baze ebintu by'omusajja bizze emmanya g'omwana oyo deemu n'omugenzi semwanga mukama amuwuzza emirembe batta omwana w'omusajja omwana w'omusajja baamutta yeyalutinkudde fe bwolumba kyagulanyi nga naffe tukulagirako bwereere statement gidde mbagiwulire twaliga ku ssale
eyawazza ebiwandiiko ebyogera okuba nti mutuuze wa South Africa oba sitole nagibanywedde mu vidiyo yange yasoose abatamanyi Joseph Zari ye musajja Zari gwe yakozesa mu ssabo lya Ssemwanga yali azze ng'omusajja talina maanyi ga kisajja olw'okuba nti omugenzi Ssemwanga alina essabo nga liga bamaanyi g'ekisajja naye nga ono Zari yakolanganga kyetuyita sex oba kyetuyita sex toy oba gwe tuyita ng'omuntu agezesa abantu abafunye amaanyi nabatafuna maanyi kati omusajja mukulu bwe yajja okusaba amaanyi ag'ekisajja namuwa eddagala eddagala emuyamba n'akola mugamba okumuyigiriza Zari yalina okukola ki yalinga driving school bamuyigiriza kumba omusajja yanyumirwa kati omusajja bw'anyumirwa ng'omanyi nti mubeera mu bizinesi omusajja n'asalawo n'agamba no nti nebakola diiru ne Ssemwanga n'amugamba omanyi nti aa mwagala empapula yes kati bakola swap deal between omugenzi Joseph Sare ne Ssemwanga Ssemwanga n'awasamuka omusajja oyo kwekufuna erinnya bamuyita Tare Ssemwanga ono Zari n'awasiba oyo musajja Joseph Tare n'afuna erinnya eryo bakola swap deal Ssemwanga n'awasamuka omusajja oli n'omusajja n'awasa Zari webafunire empapula ompulira kati ebyobugagga bino byonna ebyokufera bagenda ne bongerako ebyobugagga byona omusajja ng'omusajja amaze okufa bisibe baamutta omusajja yafa nochotesi awo njagala tereezaawo ne bwamala okufa bifo nga tanafa omusajja yabagamba njagala bifo nga sikuba omusajja yali mu South Africa naye nga mugwira ng'abantu abala nga alina bizinesi n'amayumba ne ssente enkalu ku akawunti omusajja bwamala okufa bwabifunga tanafa nabagamba njagala nga sinafa munfunire balooya abagenda okuzza ebintu bino mumanya g'abaana bange mumanya g'omwana wange omusajja bwafa mu kifo ky'okukwata balooya bazza ebintu by'omusajja mumanya g'omwana Zari ne bbawe Ssemwanga batta omwana ono bamutira ludda wangenze maaso olunaku lumu wali ekivulu kimu South Africa n'omwana oyo bajja ne mu kivulu bwebamuja ne mu kivulu bamuteeka backstage eno mubisenga baza abayimbi gye bakola ki gye bambalira kumbe ono Zari n'omugenzi baali bategeseyo bakanywa musayi kubisamu South Africa bakanywa musayi bangi ku street ne bakola missioni omwana ne bamutwala backstage eyo gye baali mubisenga ebimu ebya kisaawe omwana ono bakanywa musayi gye bamusalira ne bamutta Zari ye ng'omuntu yaliiko ne missioni yali agimanyiiko eyokulya omuvubuka ne bamulya ne bamutta Ssemwanga yali mu mukolo gw'okutomba kuba yaliwo in presence naye in process omuyimbi ye yali ku kivulu ekyo erinnya sigenda ddyogera yalaba abantu bano nga bakola ekikolwa ekyo era omuyimbi oyo naye teyawangala myezi ebiri nga naye tebamaze mmutta myezi mumaaso diru gye yakola ne kyaliwo Brian White kati alinda kasero mu ddwaliro yali ya ssente mmeka era baali bamuguzi yali ali ku diru ki diru gye yali azze teyali nti yagenze kupromotinga bintu bya kyaliwo nti yali agenze kupromotinga bintu yali azze kali mu kakola naye ssente zaalimu gwe tebakubulira muwendo kadiru kano kalimu emitwalo $20 egya ddoola owulira mufutukereze kwetonda kwani ku Brian White emitwalo abiri ebiri egya ddoola bagimuwaine cash owulira ku ssente zino n'agulako Range Rover eyo gyagamba mbu alina Range Rover gyavuga ku mitwalo abiri gye yazigulako balansi yasigalawo n'addamu n'amusindika South Africa balansi yasigalawo owulira balansi yamusindika South Africa nga amusindikira kyalo gwe bayita Mick Mills yali sivinga balansi oyo yafika ku miliyoni yafika ku mitwalo abiri egya ddoola Mick Mills ye mutabani wa Nsanja bw'oba omumanyi weeruweeza mu Ferrari yawo yanga wange bamuyita Mick yoyo mutabani wa Nsanja kati balansi yafika ku ssente za Brian White n'amusindikira Mick Mills nga amaze okugulako Range Rover eyo okitegeera n'amala diru n'agimaliriza n'addayo kati wamala okigimaliriza n'afuna diru yatwalizimu yagikolako ennaku nga bbiri n'emulemerera n'addayo
kubanga ebigendererwa bye yali ayagala byali mu okutuukirira. Ekisooka ye ng'omuntu akozesa nnyo omubiri gwe okufuna ky'ayagala okusinga promotinga Uganda. Era ebyamulemerera kasitale yabanga bimulemeredde diru n'agisulawo n'agenda naye ng'obuvuyo bwe yaleka akoze bwali buyitirivu. Okumanya tetatera wansi ye tasobola kubeera wantu okumala lunaku ssatu oba ttaano nga tafunye ky'ayagala. Nediru ya tourism promoting Uganda yakola ki? Yamulema. Kati njagala zali atere abuulire eggwanga omulambo gw'omugenzi Ssemwanga bwe gwali gutuuka e Kampala gwajjira mmannya ki? Gwaliko ba ali. Gwaliko ali Ssenyumo. Zali yali akibuulidde abantu Fojale gwe baakola okujja omulambo gwe gutuuse Uganda. Waliwo yali amanyi ali Ssenyumo. Kati okuludeso sizaayagala bw'aba asobola okufera n'omulambo n'agufera ne gutuuka okudda okwaba obwe nga bagweta ali Ssenyumo nga ffe tumanyi nga Ivan Ssemwanga. Kino kitegeeza nti n'omulambo ogwe gubanga gwali guliko ali Ssenyumo ebyobugagga byo tebakimanyi mmanya ga Ivan birina kudda mu segimenti ya mukyala kuba ali Ssenyumo atalina k'alina. Ali Ssenyumo talina k'alina. Talina k'alina y'ensonga ki omulambo gwajjira mu ali Ssenyumo. Ne Ivan Ssemwanga ne talina k'alina. Sisale Ssemwanga lyaba talina k'alina. Ompulira bulungi? Kati okumanya oyo mukyala mubbi mufere. Kati ekyo takibuulira nko bantu omulambo guletesawo okuvuga ejje South Africa okutuusa e Kampala. Abali takibuuliranko nga nsi nti oli yatuukanga Ivan Ssenyumo ne bamuzika Ivan Ssenyumo. Twazika ali Ssenyumo si Ivan Ssemwanga. Twazika ali Ssenyumo si Ivan Ssemwanga. Era si Sisale Ssemwanga. Era ali Ssenyumo teyalina kye yalina kyonna. Yali mwavu mponga. Oyo yali mwavu. Genda maaso rasika. Njagala abali kuno batunuulire bulungi olunaku lwe baleeta omulambo gwa Ssemwanga. Njagala zali abuulire ensi omwana omukulu eyalina okukolebwako emikolo egy'omugenzi Ssemwanga ng'omusika omwana oyo yamuleeta mu lumbe. Penge omwana oyo yamuleeta. Saamulaba. Kati twagala zali akwate omwana oyo yamutwale ku ddiini ene famire ya Ssemwanga tukakase nti omwana wa Ssemwanga. Information gye nnina zali yagaana okuleeta omwana oyo kubanga akisimanya omwana si wa Ssemwanga. Era yaleeta bano batoto abato omugo baakolako emikolo. Atubuulire omwana omukulu wakite yamuleeta. Blessings, blessings. Buli muntu addeyo awokinga evidiyo ku lumbe oyo omwana omukulu gwe bayita nti omwana wa Ssemwanga yamuleeta. Ayina n'omwana omuwala gwe yazaala mu Bobuli. Kati aleme kudda okusiruwaza abantu nga luzadde abantu tebategeera. Atubuulire lwaki teyaleeta mwana mukulu gw'agamba nti mwana wa Ssemwanga. Ngenze maaso. Please. Oyo mukyala kama kwogera nannyini bigambo ebifuula mbu yasinga okutegera mu Uganda njagala atubuulire ekintu kimu. Yali abuuliddeko eggwanga ekyali kimunobya buli kaseera ng'adduka maka ga Ssemwanga. Ampulira bibi awo. Atubuulire njagala atubuulire nti yagenda njagala credentials atubuulire. Katuzitanso zinoonya zi credentials zitanso zinoonya side yenu. Iyi atubuulire zi credentials ze zagamba nti azirina zitubuulire. Zitanso zinoonya naffe side yenu. Iyi naffe ka tumunoonyeze mu credentials ze azitegeere. Zitanso zinoonya. Soka tubuulire oyo omwana omukulu wakiija mu busaawo nga tayimu etuseeyo okuziika. Kiba kitegeeza omwana teyaliyo wa Ssemwanga era teyagala kutegeeza bakika. Okitegedde? Ngenze maaso. Ekyamunobyanga maka ga Ssemwanga buli kaseera ye lenyini ne Ssemwanga baali baagula amajini. Yes man. Amajini yago gakozesanga zali from Monday up to Friday n'atuuka n'okufeintingako olumu. Zali waliwo yafeintinga nga afeintinga nga amajini gamukalakata from Monday up to Friday baagala ssente. Ekyasobola okufuna nakibuulira public
eyo teeka yokugula amajini bagajjate ku mulamu oli sapinto sapinto tali naye mwangu era yabagamba limu mwagala ssenegera basomera ddiu nabasomera amajini bagagula. Yes man. Yes man. Gamukana katanga from Monday up to Friday. Era benyini n'omugenzi Moze Radio n'abantu abali ku lumbe b'embuzi bagimanyi bulungi nnyo. Tizali kyamudusange wasema nga galinga mayembe na majini. Tukyanoonya credentials genda maaso. Ngeze maaso. Zali asobola okuba n'abulira eggwanga credentials ze lwaki omukazi yeeyita nti yasinga obulungi mu Uganda. Ate muli wabisiyaga avuga empanka nga bali emunyonyo yalabibwako n'omukyala Sylvia Wool nga bali mu kwenywegera beekuba engalo. Ekyasobola okuba n'akibuulira ensi mu credentials zaalina. Sylvia Wool ndowooza ne bafunamu obutakkaanya mu nsonga ebumu endala oyo n'amukyawa n'amusuula wansi n'akwatagana akawala kanna Kenya akala ke yagenda nako n'alinnya n'agenda e Kenya akasangeyo nako n'akakola bye yakakola kubanga ye kati olwo yali afuuse omukazi kalinga kakasajja akawala kanna Kenya akawala n'apapeni nako okumala ndowooza omwezi nga gumu n'ekitundu ng'ebiri akawala ne kamugoba okitegeera ne kamugoba kitegeeza nti olwo omuntu asaba credentials ate mufu nnyo kubanga tosobola kugatta bibi bibiri n'ogatta okuba nti wetu ndi international hawker kye kisooka ekyokusatu olikkiira ekyokuna ate oli ebisiyaga kati obeera representative kibwalabala agaa nti representative representing abakazi mu Uganda era asabako ne Brian White sente awalongosa akabina yagamba Brian White nti Diamond yali amuzina amatako owulira tetusobola kuyimirira na muntu ngo gatwogera n'omuntu nga yakozesebwako German Shepherd wongo babwambwa nze nemuze kyemmanyi nemesebako ndugu wange sente bamulongoosa akamirira agamba nti bawe byamuzinanga emabega emabega ebamukubemabega yamayibizibu ne maaso yennyini nkugambye ne maaso ekibbo kyayo ekibbo kyomumaaso nakyo kifu nakyo kya pulasitiiki. Yasaba kyali wange Brian White sente nga siruwali era nkimanyi akimanyi yazimusa bakwa kasajja kasajja bali bera mbikolo bakange nomubera kainayo katuusa okala bandu zobe mabega story ki namumugamba abo musajja yamuyonona biki story ezo era damba nize byo manyi era mwana ali musi nayi miezo biki neze mata sebo nedda sebo oita kulya sente tusimbude tugenze mmaso. Yes sir. Oyo mukyala asobola okuva n'abulira eggwanga ng'omugenzi Ssemwanga akyali mulamu bulungi nti yamulekanga mu nju n'avuga emmotoka n'agenda mu bibuga yavuga okuva e Johannesburg n'agenda e Pretoria n'agenda mu woteri ez'ebbeeyi n'ebaka n'abasajja Ssemwanga n'akimanya n'asindika abayaayi b'e South Africa ogenda omulwanirako entalo okutaasa omukazi oyo. Asobola okukibulya bannayuganda. Asobola okukibulira bannayuganda. Sawa naye naba inspiringa. Ta
alina kwa Hispania kwa wali ba mula gula vinenga tewa imbu ngubu wanda wa katuni katuni ye njini yewe temirimu na kugambi pengo yoyomokazi ni wamo siwa mu just a witch ya munga tamize goyanga nga teye kufye mpiso uyaika nga iskulimu kwa taina cha alina mubili mfu amagurugamu zimbi nga galimu enjofu kata ambulia kumpeke kata ambulia kumpiso Joga wajuma assemblinga cha assemblinga gata chigatte. Oyo assembling plan kuva kumvili chwani. Wayo mabanga alikumviliza ninacho. Obukoko we assembling. Eyesight season organizing kundi zibate kama zinabachala zibate kama chwani. Jangu kumatama ne chikizo na bapika bipika. Ayagalo awakana tunuli bemwa jazali daula be video nga bwayogero magwa cha maguli ku left side. Atunuli amatama ne mimwaji kwatagana. Olida. Atunulide chuwato cha zari wachi kwa atagana na kabinake. Deni aji atunulida mavivi gana gaiika. Zino soketi zama vivi zaiike. Nyamatecha kwa atagana. Na madoa doa nilonga lebe kuvidi yao. Nga gata magate ni ngamba story chima. Mkugambie asoka na yekuwa foundation. Olida. Zari chizimbe chuchili yao chizimbe. Baso kane bachi kubagundi. Baso kane bachi kubagundi. Baso kane bachi teka ku plasta. Mwava ku plasta. Nibateka kola imu. Mwepa kule mwepateka kwa foundation, mwepateka kwa foundation, mwepateka kwa make-up, mwepateka kama dinisa, mwepateka kwa nevine bibiriburoka vye kajansi, na leo kambu afuka ambu mweru. Banatena musi batarazo? Bagena musi batarazo, wanyo kame ndo ngari yao, tumaiti mtu kumbe dame yetambu, la jama njiraba. Banatena musi batarazo, tumubuso ono, gena mato mzei. Asobola okunaaba n'atukula kwezo enjala za Namulimi. Ezo enjala asobola okunaaba n'atukula zizali asobola okuwulira abantu. N'enjala plastic, akabina plastic, amavivi plastic. Okitegeera amannyo g'olaba ago gavaamu dda ng'akyakola sakiso kubanga emirimu gye misibu nnyo okutegeera. Olida. Mpuli ya tata. Kuna cha Twitter photographic interpretation omuntu adde atunuleza zali amute amulire nga ayogera ne mwaji ngeri jajibumbamu. Yamanyira bintu bya sakiso ati open roof. Yamanyira bintu bya sakiso kati omwagwa kyama olwe mikolo giri yali akola. Kubanga yagambe tafa byafayo bikadde byali akola. Na yenge bikolo tabivangamu. Njagala awulire gwanga gati kale nanyine masomero ge South Africa. Atubulye to obe bizimbe tabapangisa kupangisa. Mwaye katiza sebo na gamba ugwe gulimusiro motion ye ngamba Atu ainzo kuhuli ya batu nje sumeruli mba shareholders abawe labana ye itambu ya masumero gage yanizo keyboard ili nda vanga taina bianyiga ye udisa we udisa ni ngambo nao taina cha anyiga taina cha asubura taina cha anyiga wali keyboard ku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 k
kanya kenyini teyemanyi nti wali dame ekipu chayina kumubili chari na gwe muka katonda gwe ya mubi siga tebyo nabyo nabyo na assembly ingi plant yo dame papa ngambangi toka ma fanicha wa IKEA katato buza kuseka kasaidi bo dikali yao kasaidi bo lipapa ngapange kubate wale ya kapanze kajia kumela uumpaka chofuna bulika sewa wala kufiri munga buku video nga akora envidi azikuata azize omuntu ina nacho hea nga envidi zote ba everyone weba tereza bulika sewa envidi oligono teba zitereza olida kati uzali House of Plastic Limited agende nono boyfriend wako waneta vikudesikati asura mperi ononyeriko Muhammadi kubanga leta agadeba na muandu asura mperi kariru bagende wakole vitu ya bene president msini kwa fetu wapa kuwa tuagara change asana mulujalo wacha kuna fakutu wogoreza tuagara kumanya kubanga tuwe kuzisatueli satuwebe zao tinafia sakutumide manya ze tinafia kwa litu kuagara nyo agame fire nange mutunu ite ya oyo kumanyo mwana mzibu Mkenja leru mechiro. Buhuli lizo mtu mkulu alimiaka atano. Ngacha yogeda nga kana aka junior. We unya. Era ne unya abantu bakola gana bu. Endo oza yawe. Ere minamu sauni yokusiki na. Anti ulida. Aka karobozi yali tuni. Eyo tuni bajimu tuni ngeiringa akola nga white ghost. Era kubanga. Echa mfula white ghost. Bubali ogenzeko musabo kulagula omuzimu wa musambo ogogera bana bakwata teka abantu babereri muziki zakati yese mwanga bagamba nganze nino musambo omweru kati zalo kubandi yali mweru bwabereri nga batadeko kande emu olabira dalo muzimu omweru bunanga sa gunanga sa olira kati nawe kenyino gendo kuli mtu achu sama robo kwa gahatu fude wanazi kuli jino kumbe Oh no, nankasa zalina na mukadde yaliyo ya chusa marobozi fuzi jenja. Alinga yukulaiza ya disco. Obali nilile jinja liba nyinga ku disco yo tune necho. Kati yoyo zali amanyira abantu. Brandi white sebo ya ngamba, obe bangali ya beli ya musawo. Bamu teka yuka mixa mataka ni mauti diamond ya muzina. Na mbono na kabini. Ngambu waizo kubanga mbabina waliwo. Doleri yao. Mainto, kawada nga doleri za plastiki zino. Dolezi neza plastiki zilezi ino bukoko. Na mtu mkazo mkulu ino bukoko webuli ngangu uwe ulu era mrujalu ewa nga manyi ila abantu. Tuzimba Uganda amke ate batudiza bienji. Akole mirimu jeta ingile vya ufuzi kukata jabi sora. Anazi nataku umba. Ya kuzesa wimu kusoko kulumba chagulenga tamu nyeze. Ate ya kumeo na araganti ya murumbi. Na kutikiza ndi baamu tumie. Mkusoka wade necho kweo zako ntite ya ya tude. Ate wakome wayo nonyebo nonyi. Na fokasi ya kuchagulenga. Ochitegira. Kati mkubo urumba chagula. Nga baa kutumie tuba tutegida baa kutumie tuba manjiburu unji nyo. Chiba chitegeza we guli dotaro na tagenda kumara ko. So I know kweteleza. Abantu bebusoka bonna njagalo basa bana HT babane tetunna yogera ku mtu nako bayita tubagala na nyaba soga mwene mwena temuda musto mwana ono wana mwali ku kokoja yayagalo kuleta embere embe kubanga tewali yogede ku gwanga basoka tewali olokuwa anti keteke ya president Museveni bali ta divide and rule chovona nakana kakazi akasi ufa kalinganga enfuduze mengo ka inaba koba bekazi okwogera ku media kagambye mbu waliwo abakulembeze abali kwazi ku radio bayogedde ebigambo ebiso bisongovu abasosola mawanga mamba naba koba njagala kugamba munnange ekifo kyoli mu kyalimba minister basatu ate bonna baganda babagoba neto inawo kajenvude ka naba koba konoka tunjuku tu toinawo kajenvude ka sirika tolwana nzija mpulira tata mpulira bibiyo nzija toyomba Awo wali, walu wa minister balaba, walu wa minister balaba, satu wa ganda, na uba haba guba. Gukule tokufuro mwogezu wa government, atenga kuhu minister wabia uwebibia mpulizi ganyi vye chikubu. Chiba chitegeza, wakutade mutageti wakula genti ulimu siru. One, unaingira tiyo kujamu police. Process yonaiti wa mwufuku wa police ngulimu kazi tujimanyi, bakara kato kufalo ingine police mpaka lwa graduatinga. Mm. Kati bwabanga ina
alina mindset eyo eyokuba nti abadde akala kati bw'okuva lye yayingira poliisi paka lye yakulu yagulwa duwetinga n'okutuuka akuba afuna ebifo eby'enjawulo mu poliisi era nabyo bifuna ng'akosa bitundu byo byakyama oyo n'abakooba era kyovula mu poliisi asooka kuba musiwufu nnyo ng'alwanira bifo bifuna akosa ebitundu byo byekyama ekira kyenjala omugamba gwabanga yefudde nti super minisita okusinga minisita abaasookawo agende empola one alina okutwala obuvunaanyizibwa okumira empeke ze buli lunaku okumaintaininga obulamu bwe kubanga obulamu bwe bwekennyini abumanyi enviri zayambadde ku mutwe mulwadde wa kalusu mulwadde wa kalusu era naye enju gundi enswa zigira ne zibuuka gwe genda okompeeringa ebifaananyi byo bikalina ebyo byalina ezo enviri ze zaalina zino eziringa ez'emirambo emirambo gye banza okukolako makeup okuva emulago zaatadde mu papuli minisita olota ngaolina enviri za bulaga ndi white is my green pink kiragala minisita kyoyo ng'ojoogera mu public asobola okubuulira eggwanga bwe yali nga akyali mu poliisi yabba exhibit mu luzungu kyetuyita exhibit kyabukadde kinaana n'aziteeka luddawa basereza abasajja aziteeka luddawa minisita wobirese wava mu poliisi ng'obbi omukadde kinaana ng'ekisibit n'obula nakyo waayita emyezi mitono nnyo n'odduka mu poliisi n'ojja okwesimbawo kano n'akufunda n'akuwandako edduso n'ojja n'ofuuka mba paliamenti era siti watandikira mu bintu bya kiyaye ku lyanguzi kutandika kuleeta amateeka gatakwatagana ng'empale za musajja bafuga mu seveni okuba kati bakuwadde wa minisita era otandise okwogera olulikya kubanga tukimanyi bulungi nnyo gwekennyini tewali minisita takozesezako mu gavumenti ya museveni bwekyanga otuuka mu gavumenti ya museveni kubanga obadde onoonya buganzi eryo n'abalala ababirimu nga babikola babimala walola bekobba wannaabakooba kati ajja empola ng'amanyira abantu abafumba amaze emyaka kumbaina n'abaana batambula walola beko mwana wannaabakooba waliwo abagamba wano nti abasoga ffe tuwagala Bobi Wine tuli ashemudde okubeera nga zzali atwogerera abatuufu bo bategedde ensonga kubanga oli kataala avudde nemu kata n'afuka katadooba seemudde no peini okitegeera n'abakooba minisita tujja kusaba ekintu kimu twali tulayanira emirembe ngalo mu gavumenti ya pulezidenti Museveni naye olina okubaako wookoma one pulezidenti Museveni bamuyita yuza akukozesa n'amala n'akusuula n'akolebera kuba tayagala kumanya kati gwe ssaawa zino weefudde mu gwasinga okutegera mu enali mujobera gwe wagiteekawo abagiteesookawo bakaziini bamayombo baafa gwe tolina kyogenda kukyusa owulira tolina kyogenda kukyusa ate njala ategeeza eggwanga essaawa zino pulezidenti Museveni kano akakodyo ke yakoze aka rediyo mbu agenda zigabira ensi yonna one katuliki akalimu kali bwe kati rediyo ezo bagenda zikozesa aka kampeyini ttuulu nti famire bagiwa rediyo Museveni aba akusabye akalulu ekyokubiri bagenda kulemezayo scientific campaigns nti bagabire rediyos buli muntu asobole okuba ng'akola ki ng'awuliriza oku Museveni by'agenda okwogera ze two advantages Museveni zalina mu kintu kino kyova olaba bukyanga myaka asatu mu etaano ng'abadde tavangayo gaba rediyo azigaba kati okisoka okitegeera azigaba kati ekyakikozesa ekyokubiri mu myaka asatu mu etaano Museveni lwatusoka gaba nti agenda gaba tivi mu kriteria kimwayito gaba tivi era sente zagabirako rediyo zayise mu kategori ki batandika ozigaba okitegeera balekerawo okubuzaabuza abantu n'okwagala okujja abantu okumulaku bannayuganda bategeera abantu baagala kyenji abantu baagala kyenji kubanga buli kimba kikoye kiri mu gavumenti ya uganda obubbi bufuuse obubbi obutemu bufuuse obutemu kati ye maama ono nalulungi agamba nti abeera south africa avuga range rover ngwe baleese ayogere alowooza yasinga abantu bonna baava mu nsiko naye naalemu kati agiwagidde kati wano wagenda okgendera evanala eddala lirino shanita namwimba bad black yagamba yabanja sente ze bazimuwe ne bakola sitanti nga salimu salama z'omutiisa okuzza emisango gyabwe giri gye baafereramu ssente ebokisi gye baleeta temwalimu wadde miliyoni n'emu mbimanyi ebintu bya bbalamu mbimanyi tembera sente bamala omufera sente ezo bamuwayi busente bunombiriza miliyoni nga mukaaga bwezityo kati olwokuba nti baali bamaze omutegeeza nga bagenda kuwagira pulezidenti Museveni bamuwa ne yunifoomu n'ajambala kati bagenze okulaba ng'eno talina kyagenda bakolera
nebasalawo bazanya kakolomoni akala nti akomye mu people power era kino balamu yakirimu n'ensereko Muhammadi era muhozi project yekitambuliramu mwazemu kwambala ngoza papa akomye mu people power. It is a part of diversion. Era muli kuona banga promoting bad black nga yambadde people jersey oba uniform manya nti eyo super diversion gye bakoze kubanga Museveni wamala okutwala gyakututte abatakyina kyakwagaza kati balina kuzanyisa nkakalo kati bakoze bati balesezza limbo akutane ne bad black naye nga bonna bali ku gundi emu bonna bali ku blue channel bali ku bali ku bonna de mu people power nezzali bakubagane naye nga bali ku kintu kyekimu okitegeera katika ikakodi akaliwo bagambe mbu akyabanja ssente ze naye nga talina siri zabanja kubanga bamukanga yaggwayo semudeno peini pulira bibyo kati oyo bobanga omumaze waliwo evalere ddala batandise okuteekawo ffe tujja babuusa buli kimu kitegeere abasajja bano bali mu kutambuza ekintu kye tuyita extension of their power more 2 years kyekiki buli kimu bakigezezzaako kiganye baagala kuyita mu paliamenti okwongezayo okulonda naye abakirimu bamanyi nsimbudde kyagulanyi bava ku CBS kulwomukaaga ng'amaze obubakuba akavulu bafuna ekitengo bwe bafuna ekitengo omusajja retired kano kizabesije kifeefe kenyini kenyini yakwata essimu n'akubira Nambooze n'akubira Amuriati n'akubira Wasabirigwa n'akubira Lukwago n'akubira Nasimujo Nganda n'abalala bamusinka ne makaage eri gyatesiza ddiruze bwe yamala Museveni n'amusinikira baminisita basatu mu meeting eyo baalimu nga resolution ze bagenda okuyisa bagenda kuleta ekiteeso boke nnyini bakiteeke mu paliamenti ekyokweyongezayo emyaka emirala ebiri paka 2-3 baleke bateekewo okuteesa baleke bateekewo okulonda kino kibayamba kitya kibayamba nti babagenda kufuna tayimu ennungi esobola okweteekateeka okulonda nga bazze mu kalulu nga COVID-19 aweddewo ataliiwo kino ekintu besigi yakirimu emabega okuba nti yakitulivinga besigi mukozi wa Museveni 100% whereby ne resolution zonnyini ezibadde mu lockdown ono yennyini yabadde azinamu omukono kubanga yavuddeko n'ekigamba nti ababoodabooda bagenda bakkiriza okulonda naye omuntu yena ddamu okwesangibwa nga bagenda bakkiriza okukola naye omuntu yena ddamu okusangibwa nga yeekalakaasa owagira kyakule bagenda kutwala ekitabo kusomya kamukanga towozezza kyekimu n'abaakeedi ekyo nga kiwedde bagenda kutebolinga bbiru eyokwongerayo okwongera okweyongeza emyaka ebiri besigye kennyini akiinamu omukono kuba bawa 1,000,000-1,500,000 okukola ekintu kino kino wetwabakwatidde waawano bo kennyini batandise okutula mu fofofo ne bagira empale ne bagamba bakkiriza bagenda kuteekawo transitional government naye jjukira besigye bwe yali ava mu FDC yakola gavumenti eyiye eno gye bayita peoples government mwakola peoples government kumbe yali ataddeyo ebijinji bye nga bitadde yakoze gavumenti eye gyasuubira nti wajjawo 2-2 nga Museveni ebitumu bikyankalanyeeko bwe bagenda kukola transitional government aleeta bulesi bali bantu ebonna n'abajjayo ne bakola gavumenti stiru kyagule baba bamulese ebweru ontegedde bulungi abantu banfunye bulungi nti eri gavumenti gye yateekawo yali yagiteekawo nga gisetenga bulungi bakimanyi bulungi ekigenda kugenda mu maaso kati kye bagezaako okukola mu bateekawo transitional government FDC ne DP babafunamu olwo Museveni baba bamulesewa eru okitegeera kati kye baagala okuleeta era temwewunya mu paliamenti nga balesa etteeka ery'okweyongeza emyaka ebiri eryo be libaba biganye ne bateekawo transitional government era bagenda okibe ne bagenda kubeera ba DP naba FDC kubanga balya ssente zaabwe mu bufunze bano abasajja abasajja be NRM FDC eri bulanchi ya Museveni bazanya buzannyo naye njagala kutegeeza abantu bonna bannayuganda ekintu kimu omuntu yenna munnabyabufuzi gwe muddamu okulaba ng'aleesa akajanja bw'agenda kwesimba okulemesa okwagala kw'abantu ekyokukola mukimanyi ffe tetwagala ntalo ku social media twagala mirembe era singa tabadde ono tale kuleeta ntalo ze bamutumira mu busiruwe twandibadde tuli ku bintu birala byonna naye olwokuba nti basindise omudaawa omuteeja kubanga basabusabusabi ku muteeja omumanyi bulungi nnyo
yabo musiru siru gwe bakuba amajja akati basindise omuteja waabwe ajja yogere ebintu by'ekisiru ku midia nga zaffe tugenda sirika naye ffe tuli redde okulwana ne zerika sitayingidde mu politics even if it is a diversion even if it is what ffe tugenda mwekwatirako mpaka lwanaakola ki lwanaatuza wansi empumumpu ye yaman kasita yingidde nakiyingiza mu politics kati kiba kiwe tutegedde bali abamutumye tekikyaliko ndi diversion blessings okitegedde yaman kati oyo ye tugenda genda naye wanasi tukira tugenda kulita mu mulumba tumuvuddeko ati tugenda mota tugende ku birala ekisemba nga mmaliriza yes sir njala tegeza banda uganda nti ekijja mu uganda mukirinde enkankuba olw'ensonga nti ebintu bingi ebigenda mu maaso bannabyobufuzi bategese okukola weyabai nti mujja kulaba n'abantu bangi nnyo abagenda okwefuula nti bannabyabufuzi kumbe bakidaaye era bagenda okuva boogera olulimi lungi nnyo nga mutegerera olulimi lwabyabufuzi naye nga bayaaye obuyaaye bwe bagenda kufuniramu ki president museveni aliredde nnyo okusipendinga ssente zonna z'alina okusigala mu byobufuzi bya uganda ekitakyasoboka njala kubuuza ekibuuzo kimu omanyi omulimugisha muntu gwakola akola mulimu ki mpulira bibyo mugisha muntu talina mulimu gwakola talina kampuni naye alina ssente empya n'enkadde y'omu ku babeneficiaries abafuna mu gavumenti ya nr mujagala ombuulire serving geno ki museveni gwatavunanyizaako musango obawaliwuddeko gundi mugisha muntu ng'avuma museveni lwaki tamuvuma simanyi mugisha muntu bwegenda ekisanga ninatisa amagye ga uganda gonna n'abaana bannayuganda bafiirayo mugisha muntu bamuvunana omusango nedda sebo kati bannayuganda nonjagala bategeere nti bana abasajja bateekawo bintu byabwe babitadde obulungi nnyo kati ekisinza okubaleekera obuzibu nti bana abantu bategedde nti bana bebanabofuzi babbibu naye twagala tutegere ekintu kimu tusigala twagala uganda yaffe teri scientific elections twagala tugende mukalulu direct ate buli asuubira okuba ng'aleeta diversions please mwewumuzeeko kubanga bwe gwebakozesa gwe kennyini enkyago gwebagenda okusuula okitegedde enkyago gwebagenda okusuula bannayuganda babonaabona olw'okuba nti abantu baabasiba akatambaala nambatandika okwogera ebigambo bitategereka nga beerabidde ensi yaabwe njagala kubuuza kyaliwo brain white gyali ku kitanda naye amujjanjaba muganda we yali akolera ani museveni yatuuseeyo tannatuukayo zali bamu emitwalo abiri omuntu okuwa emitwalo abiri ejuma ejja ddoola yali atuuseeyo tannalinnyayo tumanya tutya nti olunaku lweyezibaka naye ennaku zeebaka naye yamuwa obutwa wandiba n'ensonga nkubuuzizya just answer tumanya tutya nti ennaku zeebaka naye yamuwa obutwa kisoboka ssebwira kati sex object yewumuzeeko sex object yewumuzeeko kubanga yenna afa n'ekikolwa kyafunyemu ssente omanye ekikolwa kubanga wakimanyira kikufaanira oyo mukyala afa n'ekikolwa ekyo yavaako nnyo afaanani yaddala mwana ye mbeerazi yavaako nnyo embeerazini afaanani na kintu ekyo kyennyini kyafaanaolabye ddala ponista mwana yavaako mwana embeera ye yavaako ponista mwana olabye mwana yavaako nnyo gwe maguja tesobola kunyukiramu noga nti osobola okutegera sikulimba maguja kunyukiremu naye nzate kyonsinza okumbuusa nti yatalanga afiya muzisimba okimanyi maguja okunyukiramu kyekitegeeza gwe nkubuuza lwaki emanyi kuzisimba eziba zeepimpina emu etunula eno ddala etunula eri nenjwezaena n'endudulizo nti kati ezo sente yali asabazaki ezomulongoosa bulandu yali emukubye diamandi yamukyokola ennyo owaawa bana bapya nga tebakaaba mbu diamandi naye zaisome bwalimu obusimba baali bamuyiye setingi baali bamuyiye setingi setingi zaali ziyiise baali bamutadde mulifumato setingi ayiise yes man yali ayiise windows mayi windows bwayiika kompyuta olina okuddamu n'ogiteeka mu windows ompya kati windows yali ku windows ki
yali ku Windows 80 kati yali yetaga Windows 10 yaliko kati Windows 8 yali ayise Windows oba 7 basi yali ayise kati nga yetaga Windows 10 kyova yasabe sente okitegeera kati sex object yewumuzeeko tumanye ebyo bingi nnyo naye yewumuzeeko ebyobufuzi abivemu kuba tajja bisobola ekyokubiri nga sinafundikira jala mubuuza agambye nti twogera ku basoga tetunayogera ku basoga naye ye nga sex object njala tuwulire ku bantu b'ebusoga bonna abawala abaliyo abakuliridde kiki yali atadde ebusoga obbalaga nti kirungi akikoze yali azimbyeyo eddwaliro yali azimbyeyo essomero yali atutteyo konsati 3 yali atadde ekisaakaate ky'abaana abasoga abawala obbabuwulirira nti ababulya kintu kibwe kiti no nabuze abakazi abasibi abattibwa nga tavanga nalumirwa ku bakazi abattibwa kuba she's a concerned citizen ebusoga balina ebizibu byabwe nti balima ebikajjo tebakyalina abatunziza ebikajjo byabwe zaali yali avuddeyo kuviirira nga abanne gavumenti mutu yabe mugula ebikajjo bajjajjaffe bibeere bafune sente kati ebusoga ayambyeyo ki omusajja gwamanyira akoze si foundation omusajja gwamanyira akoze buli kimu akirina kirabirwako agabane yatogere mbwalina ayikozesa abakozi 10 bwaba mukazi nnyo nga ku bakozi balina kuliko munda uganda nga munda uganda jemu sente njamu ekikumi kyange kya dola kyenina bwabanga gambu munda uganda era ategera ki essomero teyalikola busoga bunkozesa abantu 10 oba bebakukozesa bakozesa ye kataddangamu kumanyira abantu amanye waakoma aleke eggwanga lyabanyinaffe ne baganda baffe libeereriife ye yazzemu byobufuzi tetunayogera ku bantu bali naye ffe tubuuzizza yali abakoleddeyo ki kakabe ka nassale sukulu takazimbangayo kakife kisaakaate ky'abaana bawala takizimbangayo kebere konferensi wadde deemu tagikolangayo ainayo sako mwagaba sente atuleyo sako gyeyali atadde busoga nga agabayo sente bwabanga gambu serebu era bamulabiraku mu univesity zonna eziri mu uganda baali bamuyiseeko okuwala ekikyazi oba okubuuliza abaana bonna bali mu univesity kyagula tumula emirimu nikwagaize mu international conference ayogera ijje eriwa gye baali bamuyiseemu yagabe abakazi batunda ennyaanya naye waki atunda nnyaanya n'agenda kuzisimba embizi mu uganda anyumya mbu alina sente abantu abali mu uganda balina bizinesi kyalina mu uganda yesebalasta atubulya bizinesi kyalina mu uganda yaman ate ku myaka yetu mukyalenyi nga tumuwadde emyezi mukaaga n'ekitundu bwe tutuukira mu mwezi gwa jjalade nga talina musajja agenda kufa agenda kufa abuliko nanakabira ku mulambo gweze nkubuulira tumuwadde emyezi mukaaga naye nga tiimu gyazanyira eno tewagala banyinaffe bagiyingire yasimba fc abaana abawala abasinga obuyibali tebannabuuka abaana abawala bali tebannabuuka ono kyali okitegeera tebannabuka naye kati batandise okubuuka nti ono mukyala sex object 1 2 mufere 3 talina kyali 4 ono ddame bapanga mpange windows simubagiyiwa windows buli kaseera bagikyusa kyogamba kalaamu bamuyiwa kalaamu bamuyiwa laamu ne baddamu ne bateekamu laamu batunule emimwa gye saa zino myaka emimwa tegikwatagana matama kati yaba muntu kinaabo kipenti ya munnaili tuli awo tutudde amavivi gamuyiika dda gamulinga ga nte zino zinusubula zinenene zino zibayita miti bulu zinenene zino zibakolamu ennyama jjasiki ezino zimagodogodo ezo ente zibayita zimagodogodo zimaye zino miti bulu zinene yoyo zali nga magulu gonna odira otya vivi ludyegatte evivi eyo zino ennyama y'okubisambe negatta ku vivi oba okyali muntu fagira gwe rumbuye maama wa na taata faya jamanyira abantu.
Jajja, mbuli abantu ebiddako. Nze kansoke pomuze engalabi yange. Akuma takumira mbeera. Kale. Oyabadde Fred nubuye baganda bange. Oyo muto wange. Mukulu wange. Nkola naye. Ntumira Cyrus Yoganet. Malumo. Nkola bikuli Cyrus kuli. Namanya emusirichi muto wange. Nkwagala nnyo. Tozikizanga. Tuli basajja baffe fo imanyi. Nechi wangana kuchagula nituta buka. Kani zengu nina kumabulira. Uwabe na yo mundu wa siba oze. Tumanyi propaganda mbo. Usimanyi katichagula. Yambisa poe ni bwebwe wafo. Usimanyi mbo. Usimanyi awe atende wa chali man. Tukugami bwebwe wafo. Tatu saini nganga. Kwa? Tatu sasula nga. Kwa? Tuli inga bantu walala. Bwebwe na tumanyi na tumanyi kati. Tetuko na mukabili. Tatu na kwa mbunu na tumogili. Na inaba senyo nyi. Fetuli. We just angry Ugandans. Afo netwoke ndo vya pe. Nga tukuyi. Ata nechi ya la. Zali wagami. Na wile babise bipini. Mbona iti duwa bipini. Bino bipini. Bino. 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 Wende bipini. Nete bakulia sente. Gendo gami Museveni zeku internet. Akwatu nategera mazima. Uzo kwa dombo usabusa. Echitibo Facebook. Ube echitabo Facebook. Museveni akwa dombo ni mgota jia kukula. Uja kutara gula nangemula ini. Nganguga amante uja kulonda chagula. Richi fuba. Mukatemi kwa mwagina kani wakari mtino. Mufo singa bado kwa gina chagula nyi. Oja kwa gina chagula nyi chifuba. Bipini nzenjo gede. Yatizi siso biya. Tewalize mtu. Yana video yana mjituwale serious. Yana mpulirizi. Tewalichi duche mulikola. Chiriteka penge wansimba dewo. Penge dewo sanga nga nzini mana. Nebo sanga nga mpama wali. Nebo lireta chi penge ndisigara penge. Wachi cheche chabale moku manya. Penge background yete matalinga. Penga beso mwewe tebi matalinga. Ebyo mfumo tebi matalinga. Penga aliwane with a purpose. Biba nubimuna ba. Tewani choinza kukola kupenge nzira mu. Mumpuli lize. Penga aliwane with a purpose. Jisonga chaba mtubanja gara. Kupuse mchua. Sinapu chati Instagram. Siri manji nyewe. Siri jenda mu. Newane wewaze wano. Genda kuzara mu mundu. Mama. Fano wazi. Eno ofisi ya ge. Ofisi osi zokumezi ni nama somero. Wanonja kusoka nku yize. Ngutete nganye. Papala mbachi manji. They are using. Katika nkusese. Bati abantu waba. Mzeneru mwe. Bageze zako. Kunonya abantu. Daba ina following. Bachite. Bati abantu waba. Nzine kemiko ali. Atenda sangi mwanga kemiko ali ya yavuwala. Avamu family nga java ni obuyumba bobulaba. Yenze. Tufamu geto. Tetu inache tulina. Tetu inache uinza kumuli imba Fred lumbuye mbache kwate. Mwamu joku mudama fetu vila dadamu ulaini yaba. Ntu waba singo kubaba. Funziramu. Obobu sungu. Obo musungu wa manji. Toso mula kubuke. Mbara bubide vienjo gira abi manji. Yeso nga chano onya manji. Ajeyo mkazi apate kufisati. Napo chati inga posting ebi. Tumebi nyuma. Nafuna fro inga mlese mu politics. Tamani chamo ingi. Zamu. Nengu kaka se chitu chimuwa. Nechiti wa chagula. Nituke nda kutabuka. Zen sobia. Lumbu ya sobia. Fentu sobia. Sia. Okay, kwa choga ambendi. Mbavuka babi waini. Babi waini na kugamba koko ndia lina kundua tina pia signing. Muwelaba ntuchikumi ya tano. Government ya bateke kwa. Mwenye jitaka government. Eso wafuna bloga. Nemu tendeza nga kwelese. Nemu kwa socialize. Mbulakati. Uli bloga. Nemu fisa. Ye kwa tabu kwa setabusi.
tebannategeera nti noyo balina gwe bagenda okumukwata era omulala bamuteekeko kwoyo noyo balina gwe bagenda omuteekako nti NRM etabusi kati baluba bulooga abaasookayo abo baafa ne bateekako abalala bali ne basiikiriza bali balese kati zali asiikiriza bali noyo bamuluwiiza naye tukugambye tuliyo abantu aba aba tuli kukyagula tatukozesa Bobi Wine tatukozesa tatusayiningangako tatubulira byakwogera tali responsible ku bikolwa byaffe ate nga tukyazaala obukolwa abaana bayiga batulaba bayiga mwegenderezenyo abaana kuba tukyali batono nnyo mukyasobola okubeera nga mufuna obuweerero naye gye tunaagenda mu maaso ng'abaana bayiga mugenda kusanga omugigi omuzibu teri muntu wa people power tudde mukambo olwokuba nti nagera kukambuwala bakambuwala olw'ensonga zino wammanga abantu bakuu gw'omuntu omusuubira kweyisa atya nga tirina kyakulya mbwojja egwere naawe wasinika amannyo olwe yangambye nti ebikolwa byange bulaya tebikkiriza naye kugamba Sweden webekkiriza omusajja okuteeka akasolo mumusajja munne n'omukazi mumukazi munne ne beekwatayo kyenkola singa gavumenti yanteekadde ewaka nze ndi mu nsi entuufu emanyi gye bayita freedom rights nkuddiremu ndi mu nsi ekkiriza omusajja okwagala musajja munne n'omukazi okwagala mukazi munne era ndi mu nsi emanyi nti omuntu yenna asobola okwogera kyayagala okukola kyasobola okukola tebakulya ssente ndi mu Sweden wano kola research sisobola kusobya nga nsasula omusolo ensi gye ndimu enzikiriza okwogera kye njogera nga te gye nwani kuba ebintu soogera kubeerawo ndi mu bed space zemuka futi nga 12 ekitanda kiri wano nabira wano ndiira wali nfumbira wali fulaati ng'eyaziise njagala kudda wakazza na taata wange weyandekera ngoye okubeera nga ssente nfuna nfune zemanyira ndiondiwe yakuwaddeyo mu nyumba mulimu ani njagala mbalabeko bamanyani mwenyi njagala kudda ku ssaawa ya queen zana nga Bobi Wine ye president nsitame nsaale nkuba akasalaba ku kisaawa ya queen zana mu stenseni bagenda tandika era okwogera enkeera mugenda kubalaba bituugene bagenda okuddamu okukola mugenda kulaba emigigi gy'abavubuka abato bavubuka abato abaagala okumanyibwa nabo nti boogere nti babulira penga ekyokwogera sisobola kubaddamu kuba teri abamanyi era sijja kubaddamu olw'ensonga wano nze nannyini bwengula nze nannyini bwengula omukyalo oyo zinabagambe mumanyi alumbiddwa enfunda taddamu bantu naye zimanyi wakyanziramu nziramu mmanyi lwaki anziramu I am the target bonna bakibakati baba batuwala gavumenti sinsim eyinayo gwetageti nze betaga competition balese mukazi ne balese ate simba fc oyo ngenda kumugayiza ate ndiko lumbu ye tolese kibaita sorotondia fetuyetwala mugenda tulimbaki mugenda kuli nze kukyagula kigenda kutabuka tetulina buzibu namukyala kwogera kyayagala kwogera netusobola okumuddamu twazimuseemu buzi yabuziza ku lideesyo zetuziddamu I am the king of space bamuwadde omulimu omuzibu okumanyi guno bannagenda kugugambo kino waliwo betabayita bwebasoma muzimanyi bwebayita waliwo abantu bempulira nti balina mbu phd nti basimanyi ba psychologist ba dokita ba teacher mbu balina zi phd bwowuliranga nti no waliwo dj bamuyita benanza alina phd mu bwa dj nti lumbuya alina phd mu bwino mbu elizabeth odowa alina phd mu kubeera nga apudetinga abantu nti emusiri kyalina phd mu kunoonyeza abantu obbagatta n'anoonya abaagalwa baabwe nti waliwo ke bayita kabaka wa intaneti lusifa nanyini sipeesi mwaka ku mwaka myaka 10 konsitanti talina kyomuzi nze ne bwe ndizannya akatambi
teri kiri ndeka wansi ne bolinga amanti amaloga chitata wange gayika gayingira mu amazzi teri kiteka penge wansi lwaki mwemwane mwokumanya nti life ya penge history ne family tegasa ali wano lwansonga ate nga ndi musajja mukiga ni mukiga akutuuka ajja kujoga si mawulidi ni mwana wa mukiga nga emusiriki akulidde mu Buganda radika iluya sasi ndi mukiga nayinkaluma mamanyamo siringa bana abakiga abalowooza byamaanyi abanywa obusera ndi muzibu ndi muzibu nnyo ndinetaba nnyo neetaaga okulaba bukulembeza obutuufu obubobi wairinga butuuse mpitibwa life space general king wa space siri astronauti naye mukukwatira owengula nemufuga gavumenti kyekola erimu kunoonya nze kati etunoonya babiri waliwo gwenjagala okutumira bamuyita Ruth Bobby Diehard nziramu ntumira ku Russia Diehard wa Bobby Wine Ruth Bobby Diehard weba nimustruggle tolemera komu Ruth mwanyinazi nze okutaka oyo okumanya kumachana okugamba Bobby Wine nti alina abavubuka ompise ssenyonyi nkufaananira Kampala nze faanana Solomon Bobby Wine abavubuka abo yagamba konti yetusayininga we are just like any Ugandans aspiring for change. You can ride the Range Rover. My mom has no Range Rover. She's a poor woman. Hey. Echimponganya kuba jeva tulibavu nyo. Nziramu. Tulibavu nyo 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 nyo. Nyinzo kugamba chikacha fenze mugaga tenga sina chenina. Atenge chikacha nge chali no kusobola okwera nako kubona obwavu obulete basobola ne bafuna yo muzukuru ateli yanda mayinzi nzindi mabita king space biro si ya makeup so kubuta ya ground no bibia siri na buzibu genda kundi otambule ko si bayi because bitaje mubere so ikachi cafe javaz ne makeup boje mu space atenze wonwani sayina uwo bida yo muntu anwani sa ku space so olimba zijupita zona zakiriza dazi mazi zanteka ko send zambulesi zangamba gofu go wingula to ina choyinza kukola zero mwezi to mundu people love me I can get away with the murder mkudira mu statement nzene wanze to mundu today nga muse for the right course pengen ze boss ti bila vudi blogger kula inde bakulia send piti ba king space te ba kubulide je waze bwebuzibu jikalika Lucifer katerende kasinza mastani kama kanika jikalika kastani kakulinzi kama mufamile njavu kama kakulinzi vyane vyane kwa garanyo vivyani vyana King Space Musevi na manye King Space yani akutumwa omulimu gotajja kukola ense kulie Gubaku wao mlimo loza mwangu ngenda kukulia mpembe nanza bakube mwateraga Tuba juki zanga benanzo waino ku watu warabu wewe kula live video benanzo ngabongera ya tenkera next day nga bakuba mu live Mwanyize wana wapani kidendi benanzo yakuye music wa banyambi Sibanyize music wa banyambi siri DJ nese manya safi nze bulungi gundi ya sauce Wenda muza ndaba mu comment imbo yo music wa banyambi If necessary, then you could get a money. If necessary, to some local boy voting on Mizzi Gomundi and Asimiko dictator. Was that my DJ? Namura Muli life. Najam Lucifer Nation. Nagana Murumbi a Sominon. Yenaya Korao. King Space. Majestagaza. Right here, Sidja Basinga Mutia. Tukoi. Arimu America is an American citizen. No sango mwana ameketa manyo DJ tayina na mixer atidde okwogera amazima weruwaneko ono wano DJ asanikize ku mazima ye benanzo abasigadde muli wana mutu busabuza hii
pabigi ayitandalira kyakulya tutumira bone video yemwagitambuza nayenewene sibagamba kugitambuzira mugira mmere ndyampozi ndanyakula bine mmere ebiwoze singa ndika tugwali kuzena ku kibanda kya kupwe twabiranga Manchester United nga batadde ku chapa de chikomando ebimere ebyenda bya bed space obusungu jebu jebu mbanyi jebu famwe ulira akabenga Tewali anyone mwenye fune Tewali mtu angeenda kulumba baby wine asigale cheche ndinakula research njikone de miaka 10 nganjali mugagamero manyi baby wine wo mulumba chofuna and for your information I need respect as one number one blogger wanyi wachi timu kama yeli yampanda kedusu na singa ndagwadda Nzina kulanga zi video nga numo mkulembeze wangezo nezi na mchisenge ni inda ba usungu wabandu. Name God has a way. Tuwadalete nazifuka na MP, but God has a way. Jack watamu wa mtu nasoka mzako kebali na mfunda kebisu yoko agarwa. Nzina ya garwa. Singa nafuka dembu yaga. Even when I was in Gagame, I experienced what they call firebase wrath. Tiyandika nga chechimu. Nga tani nafuka na MP. Na huli nga chiba ito busungu wa Gagame. Mba firebase. Mba huli ito musajia gwenba njimili demu miaka munana. Bukubaba gamba if you cannot win someone who joined that person. I joined Bobby Wine because I could not win him. On a small scale. Najati na wagira chemba denja gara. Mbuna manjimili ndi musajia wapo isi kufa kuba vesiji. Na sara wonge neno musajja yampa angula. You don't mwomusema mulina tembutegira. Bobby Wine buli womulumba go ulete ko goli paving lyabantu okukuba. Nabagamba nge tugenda mukulonda abantu bagenda kujolangiza abwe. If you see honorable Nsereko Elizabeth ndagire gundi yiyo njira bingo gamba honorable ndi don't make this out of a busy because ebitya. Bulwula bomukule bulwula banga tusembere dakalu abantu baje ulangiza awe mbuzi ze unale bonsereka kuzeka posta kamunendegera byali ebisere bisinga abantu abasoma bira bira anti basoma nebakulanga abatasoma nebira bisa nemutegere ebigendererwa byabwe nsiba tufu la tugenda kubagamba ekintu kimu nti voti kyagulanyi hi Ate mukama ya nyamba. Ncheta na mulimu na limbu kola nze. Kamukama na hapa rumbu ye. Na nyimi huino. Na wesi kola akola. Elaba na baja tu igirako. Elaba na baja kutu igirako wa wele. Nze just bobo. Mkugambe. Emele jendia ino. Nsula mu bed space. Awele wa sula mu mansion. Gangalo. Ndi kamerika mu yinde. Kapala pase. Kawulire. Neka angalesi gena gena kusimba zizi na. Chagula nye. Sara yoku sinza. Bobby Wine sabe Sara yo. Kankunonye Bobby Wine. Gwoli chifara jetuli. Kusinze tata. Uno. Chagula yina kasanyirizo. Bobby Sebo. Ngula yirira. Ali jamu kubuli tujia kumune nya. Ali kuingirida. Tugena mbume keta mbiketa.
Odoso nyonyiza bobe nyoga bikuswaza. Nyo ro busungu bwenina. Obusubiri enkulina. Obugumikiza bwenjolesesa. Muchisagande obe yisinde chomusa joro na chemalira. Nange nesa nga ngulusi njogera ebigambo esandi badenga njogera. Era sagaro nenye bobbi. Nkusinza. Gwe Katonda wange. Gwe Yesu wange. Bagambi wafuka kifananyi. Simanyi muntu asinga gwe mani. Simanyi muntu gwe nina kusinza okuleka gwe Bobi Wine. Gwe Yesu tata gwe Katonda. Muna nsonyi wanze bizibu ebitabu byange nganze penge. Tata osukulumye ku bantu bonna be nalinda bye. Ngulabo ina akasanyirizo mviri wano onyumira ata. No mukyala akusanyirira enviri zino ya sukuluma. Tuwagalire babi kyala kwa kwa tumwagala mu state house. Na ye nkula hili na baki ina kugambo lina wafumu kaa wafuma. Totu sasula angako. Tutu employee nyangako. Tulibu kabinenti yo. Tata nkusanyirira ya nkula hili na. Omu wagalu wa wange. Chifana jichange, chisingo kubei chakabi presidenti wange. Kato si ukabu kumpisa kurunua. Nefe tulina kaluwelo, sungu tulina mungi. Nete bate gira, tinga uli ya ukugura uli ufuse problem. Nanya kanyini mundange. Elanga ambaba tutone answer. Te wali mulala, bala mubia luka hilo li mkwa nukwa nga. Sima nkubuli ya. Ono katigwe tu sinza. Bamu bya lugayiri ono katigo tusinza tuinza kutulimba kusayini nga gosayini nga ono kwe tulina ya aleluya ya fi era nkujukiza balam ono ogenda kulaba kye bayite ebisoro nga biri mibiri gya bantu enziga nga biri mubiri gya bantu zomu kubo kuono nalayide ngenda kusiuka mu mpisa olwensonga nange ndi muko na yepala mubi aluga hile yungkula hilira. Tewali muntu yena. Tewali muntu yena ku Facebook. Mgena kuteka musende ku Facebook. Abuzabuzabu. Nganzendere umbi yetu chaliku. Pako nunga genze mu state house. He musirichi yungkula hilira. Ule tata. Unyambala nyenga toze bei. Kwa tajime chosi wakupima hizi zikuni zituwa. Funa kato sinzo mtu ono. Tu sinzo ono katikufekwe tu sinze. Tu wakala kumani ono ye Yesu wafi. Mwako se debi intu pia mwene mugamba. Bebo intu musinza ngeji fani. Ono njizo kwe baka kasi sinzi zono. Mwene nabi pini bibi. Mapini ya sinzo ono. Big up Eddie Mutu, eh? Selected Devi. Azikume ngombe, nesitu nyumire ngombe mama, nyizo kwera vila dani majiki. Juhiru senyo nyomogezi. Wono soyo tuizo watu kutute kumuli. Neo kwa internet. Ogwa ba moya fetu kuhine mbuji. Malize songa zo kugura uli. Zake mikondo rundo kuba. Nanda ba muku baka chavali. Mwongere le dalo msa janyige. Hey, zake. Nata ba mwongere mkachaba liyo msaji anyigire dada fewe tulitu jakuru wali hila. Mwongere mpachangu nga mamba sati mbanga sati mchifuba. Owe ngula tumulina. Nziram. Owe ngula tumulina. Mba sekerende. Tewali muntu wakala kuita yetinga penye kukurutia. Era siba nye nyaka gulu wetu ngamba mama nkuru mukala score nengo lawe zenza mude must be loved blogger de bakulya send na ye during my worst moments and these any great ya kusali sinara mazima nto ono ono omega ono omega ye alpha kamalabyo na yani ye babi. Ntumida kumuganda wanga Ivani na nyumba. Wancha wanenga nkwagala nyoli mu America. Nkulaba kuolia Ivani na nyumba. Respect. Muganda wanga toa nyumianga. Regardless. Nyo muganda wanga Ivani na nyumba. Elizabeth Mumbeja. Nkulaba kuoli. Cyrus. Toyogera chitu chona chona. Medi musisibe. Basinga abo.
ne muganda wange bamuyita connection abeera Sweden William kwali ndudde okubuuzaako William tulina okwesanga muganda wange William question sig of black yatambula babuni obadde ki zaakeyongera mukacyabalina ntabakakkane nze bebe kulaba badedi omega wange Bobby namufuna sene zonna zijja nafuna abakazi abagagga balaga akaana akaliwana kagala just balaga akaana zali adduke balaga akaana zali adduke kana kamuswidi kabalaga avuka bulani onyumi zambo semanya mu beautiful beautiful balaga akaana akwandi mulimu abantu banyi balaba video zange wanate nyinza okwetirira amaka amalala babira balaba nyinza okulaga akaana wano halwa Halwa. Hey. Huh? Say hey, hey. Hey, hey. Yeah. Where you calling? Where you calling, Mr. CPO? Kari! Kari zali mwengu kugamba. Kamba dezini zili ajeri yemi! Ye kari mwengu za assembly. Ngo nina kundimba chi. Nakakala kungulia sima nizi maita zibabelo. Sima nyi bulabelo. Sima nyi bulabas. Nego nafunya gano kongulia blaba. Siye nga mezi ya season tongo zati gwe mukazi wange. Nze bawo. Mbangulia blaba si mbonja tulie mbu tulie ngeji. Nabi gani. Nega blaba siya bade wali nge simbi. Nabi nabi gana. Neta go kukenda muse tongo zowe nsubi se ya babi waini. Bwema neta ka perfume mkubi na liwitha beti indagiro mumbeja. Sijake na mbi kazi kazi vyewa. Kira na ningeji anga jiteka kukusizineguwa ningaze mfuna ka perfume. Sima yi baganda bangi. These are the people I trust. Baganda bangi ba Mirona. Bali mu Iceland. Ba founder bangi ba Nondola. Nebanda wanga temu nanda ba Mirona. Iceland. Island. Iceland. Mirona jebali. Dorini Goa. Majigali yao. Gatu ndega ba jasi bangi. Abanzula ngateba nanzula. Wata kubabi waini zemvako. Mbate babi waini ya bavobu kabo. Bakambia konti babi waini ya tutuma aduna sene za atuwa. Otusa sula. Wekari wanonyiza ukula jagano. Kakulage kukomu na sikula kentila yifu ya ngenzimu nyoza chenja kala chifuna. Nka kulage koko bulazi. Ushekta. Ushekta. Mom. Is that a Victoria's Secret? Yes. Stand here. No. Nee. I want to see. Yes, I see. Is this a Victoria's Secret? No. Underwear? No. What is that? Better. Hmm? It's better. Mm-hmm. Ay. Nem kulaga ko bulazi gwe maziba ni nete kidi wano gwe sibaji gwe zali na ntale. Mama! Tuli baya ene tufuna buli chimu tufuna mu bude. We kali kagala kungulira zili zi blabas. Lisa gara ko manya. Oli muruji kulaga kana. Ne kuibali. Sagala just bayaka. Bakazi bayonga atano. Life tuli muchi mzimu nyo. Weka liyaka nangakula kwa duke kwe mazi. Mrs. Assembly. Mama nyebu. Nebu otegera tina tegere si Uganda. Sika lina kuka hii ambu dekali liku ulini. Katuf. Mpereza kwanga. Mbeleza kuwanga siri mani na wane ya mburi yanti baby jago kusawa ya kusikusi. Ze kubabi waine ya mbisembali. Yes. Ogena kundi imbachi. Seta sinjirina. Abo na wadu unji imbali na watu. Babili. Karine kabada katimba kari ya wo. Are you okay? Yeah. Are you sure? Yeah. Are you ready for me? Yeah.
I'm coming. Should I take off my shirt? Huh? Are you ready for me? Mm. Okay. Are you ready for me? Yeah. Are you ready for me? Yes. If you, are you ready for me? Yes. Okay. Kakugambe kaninze kakwata kuzibenje kagabanda ngo msaje ngo yasitam. Uja kuja kwa guru ne dia bayi ko rusu. Futuli msaje bayayi. Tukulineza na mbibanda ya film. Bana we bali wanno te bali mu na stories on nabaite gefinga zinyizo kubibira ko. Akasaje akarunji nganze wagambe oli gonsiko ko. Tutemu mazima. Mukabo ichi kwa ina singo bulungi. Wambise bipini. Bibi. Mrs. Assembly. Tulina mwini chivu tujifuni na mwude. Toi za kunimba. Amu za mwagwa kwa ngajari mganda wangi. Yaka suka. Erangi nakala koko saira siye kaka kazi kaya kano. Ne Bobby Wayne. Nena mwude kamu mweseji mkubi laka gundi. Mgambe Bobby la mwai struggle kende tende tende kana. Kagenze wali kwe Teresa. Magenze jinka kwa temu. Iba pao jimani. Tufu na service mwude. Kadika na mwese kukaga mambo simani. Mkagambe kariru edi kachimani sawa ya mazina. Best West. Sango mwana anonya zimo weti mbo simanyo wandike kupengi. Ze pengi bamba andika. Zen singo kwa. Kukambe zene wensi to mutu njako agalua. Zene wensi to mutu njako agalua. Kakinda kuda kubenchi kagambe banang. Ala sirina make up. Kanda kumbisi kajikuwa temu kajieva kagambe banang. Mutu kandimo buyinza. Dani magic. Falou com sempre. Kakano, kali kiso di kali hadi te muli protein. Kakuba bench every fucking day. Kayita yo. Are you ready? Yeah. To embrace this? Yes. Are you ready? Yeah. You wanna touch me like this? Are you ready? Huh? Yeah. Okay. Hey. Kabi manji bino bino. Kaji kwata mu chifuma ne keba kamwe kagamba gole ba biaba diamond fitu bidi kutu liba sa jeba gezi na kani sa kwe kwambe ko chinga tuzemba sima mulo situala la inizo si situala era nkula bane ngamba kati ono stole chi mulade wa kalusu kani sa sura kutwala era nkula ga kana mazi live ndi malili zinga gande kete mu kwa bido moru waya wa no lugo lukoba Tudamu kusinza. No kudamu ni nsinza. Tuliba sajja baya. Kuhinza tulimba. Tuliba na babafu. Tunchibabu ulira. Bana babafu. Semu deno peini. Bundi bechi. Nyirira abantu warabutwaza bamulembagana ne mukulaga abantu warabakubaziri enkuba gwe neri kuwola ukobo duamba ne nokwata kabya ne kateka mu kusimanya because they bitya simanya because they bitya Mrs. Assembly ze banimba tena cho bisa kunimba tisa bavuka vuka bata nalaba fetuli na wano obwana bwe tutwala speed nganga kuteka kono duka ne misindi akalati no obumolo bumulati tutwala obwana wano obutuufu nnyo buno weti yange buswini obuyitale nga butu kula buti kati wenza okunimba kuteka ka kukana kamu nga okasobola kula nga mbu sibanya nkumisa tushala bapenge nze sukaali gavumenti ekuba ze temunnakibuuka bala mwayiyiza nze mbuyerese zali zali muteka ku Snapchat Instagram kino kibanja kyange tebakulya sente wano nje muzalamu omwana Semu deno peini, jaku mwe kuzalida momu wana. Mcha sinza. Si sinza nabachi. Shia. Necho ngiro kusinza. Tata nsinza. Tata tu sinza. Wafuka chifona njijetuli. Zabu.
Ono zaabu jetuwa tuuka. Nzeka jini musa njamuru unji nyo. Iza kuni mbachi. Nzeka jini zeyo mwakele kochi mwekombe. Sisugula. Wamba nini naba neba miro musaga naba soro gama nti muganda wangi. Nkutege denyo ntu alamu. Unu itata kati. Zewa chanimba. Nkugambe nzine wendi tomundu. Facebook eri njagala. Uno. Semu deno peini. Katunda wa izira hili ya teka mwono mwana aman. Yateka mwono mwana aman. Katunda wa izira hili ya teka mwono aman. Zabandubanji pe mkumile mwondo. Mkumile mbibi waine mwondo. Yeri saba saba. Iye meida dale. Ladari. Ya kumula gako unu mazima wana. Kwa kazika zagala karabisa mana vya chiyumbo. Basi kunisho dika wanika. Apply. Mlazono mazinti zeje miaka jia. Tenzo uyusimu tuwala. Tuwalu wana wanobubi. Mama nyo. Elvedo. Are you ready? I'm coming. Namu kadenso wakubula kabu yanga wendu wala wakubuka zibula basibula na mwababi. Mukubi watana simubi. Kati wabu ya semu deno peini. Oye bebi, oye abite. Oye abite Asura mukazigo. Kale sobro kubega ne asura mukazigo. Yep. So kubega ne asura mukazigo. Bagabo kazi muyanguri moloka. Moloka zangu mukanya mukambwe limanyaga mukazi. Omukazi ndenge mukama wa mai we mvuga bombadia. Abala bafuka bina bakaza abavu mwejiwa ndi ya mukazi mukama wa mani mvuga bombadia mbajukiza Bobby Wine answers tanko desa ne manyi asoro okumfuga ko omuntu okukwesa kiba kitegeeza ushakta Comme les gars, din, bora din ben. Bora din ben. Tuli wano. Just tuli wano. Tuli wano. Tuli wano. Kati mwenye kuwa taka gere ikakano. Maje ngendo kukakula. Madame, si souvent, on a beaucoup la moitié de pichonna. Quoi, t'as pas voulu dire, y'a pas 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 Wano. Kadizo njimizi. Musimanyi. Nimucho utala. Awutuza. Awutuza. Oyo mukasi mugamba mazima. Awutuza tuzara bazari. Awana wajota petuzara bazari. Bob is the answer. Nze mkwa sida wano wendi. Shane's boil eh. Resa. Feels good eh. I'm coming in the real action. Are you ready? In the real action? Yeah. Our secret action? Yeah. Are you ready? Yeah. Are you mukando mutu mutu mwete gefu? Ariza mazina go mwana wezana.
nkulaga katimba gwe embobe sinisa amanye eche rinze lucifer jikwateko nesija jikwada kwa kujakuka tukaze mu people power ee nze bacha nyumize ebyo nimbe limbe nze otebona kwa tembizigo nonye zadalaba no nkulaga kana Mwemu siri chinyongira kubalumia. Si sobole na kukwe gombako ya dinaka antuna kamu gwe mazi. Yamba yamba yesa. Sijia kakuwa. Nkubu lila tizabu. Ono wenzijira lombo wapo tepeno chema inza kukula. Era abo sina chembe gomba kwa ya ne. Gwalaba mchota na mtuwa lirandaro mtu mfono raje ntufu. Neji menya. Ate neji gya mandeka mna zali wazza na siri na mkwano. Kugambi ya kugambi mwete gefu. Mano teka mako kunwa ni mpange misuwa. Nagwa kabenge. Takso Miki. Thank you so much for the show. You're welcome. Okay. Put the leg in South Dalarna and the leg in North Dakota. Separate the legs. What? In South Dakota and North Dakota. I'm just coming. Yee. How does it come on? I was in the room. Nze chemwana boyo muzole ya muzole za dala disina chemwego mbako abasiya zinge mugamba nti bagala okufuga bafuge ne siba bi Ngulu kumokta demu South Dakota, kumokta demu North Dakota. Aliza kaweji umbira jie. Na hii mpereza guwanga. Manjiravu jeni na jemuli. Singa natapu senda jeni mbanga muli no. Menya. Ebe sivi sabula anze wendatuka. Baby. Mm-hmm. Yes. I need another car. I need another car. Car? Yeah. They said that you should buy me another car. You know what I need? I need a blabas. A blabas? Let's go tomorrow and get a blabas. What's that? It's called blabas. Blabas? You can buy me a car. Yeah, blabas. We shall go get it tomorrow, right? Right? Ntumaka tumeka nakadoni. Ngira mugizi mwende kamananga to no lose famananga ya singa nenenga kama people power ya singa nzeba cha niba nawe stani wa internet bayizo kungamba mbe simanye mbono simanye nze kote unyiza kuni ngukambye nze ne wendi to muntu enseri njagara and I'm sure even if I will commit murder one day se njagara because I'm here for the right reason. Kaivojaka kasa, North and South Dakota baninze golia, uswai bani white akwesedezo operation. Nyenda kufresh, mbogeri wale ninze. Lafu jende yachi agula, nisoda kubita andika kati. Nabigo bino bigo bina ina kwefula, iba sifura manyomu yenge kwe chikundi nwe wali mbiba ki. Sirina budogu. Ni kula nga tufunye obweto waze. Tuinge mwusensu wise. Omu mbeje Elizabeth inagire.
House of Plastic and Company Advocates. Hey, nze nsenga okwagalwa ku internet ezi chikole ko live. Sigwe nyabo. Guli wa Instagram. Chebaita Facebook bakutumye obuzi bakulete dozi. Ira bani buzo sayinze ko ngo chimani dipenge jali. Snapchat yoli muzibu, Instagram yoli muzibu, sikusobola mama. Ekyo chwa obudde. Buli muntu yasimba amakanda uyagasimba. Snapchat, Instagram, zali tasoboka. Asoboka oyo. Ali mu milioni vosi wa ikoze bya followers. Omutaraf internet eshibanyi Facebook. Kuwata. Government yakwadde omulimu ng'emanyo ina guisanga. Gwe ogenda okusangayo. Musaba ni yakuwa daka ni mungu ina gina kusanga Lucifer. Ya wambu wa wengula yenze. Kati mukama na nyama na ampalu mbuye. Tumila kulinga tubali nze tuti. Tumila muka hao. Tumila mune DJ wa Benazo. Na atukua mwaka siki mganda wangerichi. Yampalu kwa zirichi. Okufuna Benazo na sabarichi urukusa. Woyo mundango. Real life official DJ. Hana ngama ntio ya soro tuwa ngam sessions. Elanchi baju kizanga sinda fakuno. Baby waini kuntiko. Nota nsao sida kota agenda kola bukozi wati ngene biteu. Gonyumiza taza nyanezi wa simba. Nzendi mwana wa mwavu. Asingi dadero kuchuma no mwavu. My biggest achievement era njifuna. Njera kukisinga bigere bya babi kyagulanyi. Nziramu. Unako nisinga na babi nja kufuka mira wansi went musinze mukombe kubigere ku ngato. Mukazi wa senyo nina mulinze da twakoze da appointment ne senyo njojo. Bajira mwiro pa mukazi we no kufuka mira ne mwebaza. Okulonda senyo nyi. Zake ni noku njukiza anga bulika nina kunti yonge na mkachaba liku okuba nanta ba. Banga mekenzo yafuka mnyambi kamulete na mkonda ve kenzo. Kwa tu wakada kuiba kane bangambi atembo kenzo yafuka mnyambi. Udi kenzo. Subita mbonina. Enamba ya Kenzo. Kenzo kamuleke. Aina life ya jaitam. Kenzo kamuleke. Aina life ya jaitam. Ninze babi wendi musisika na wendi munune vigiri. Kwa unawo musajja uno gwenda. Ono musajja ansiba musinza. Oh, we have got a innocent. Zayo, no, so your baby, you said you can get up, Gabby, when I innocent is your command to Munyon in a Zivazi Waka. Kabagambe, Jojo, you say you say you say you say you Muganda, you're not, or Patrick, you're Chani, Muganda, you walk with standard diva, Kadete Rafa, Bokero. Neba ganda bangengaba Saddam Juma nehija kuba jukiza mwenda ne buli omu dansi banjogera na yinga we mamenyi omuyisambi asingo kusamba mupinga na bamwita ka bagambe Joseph nzi muyimbi sambi wa gwenda linga mpuliriza nziramu omusambi wa mupira mu Uganda nzi gwempuliranga nkubira simati akwebeka mu ye musambu wange yakusiba ne nyumirwa bamwita ka bagambe Joseph Mugobele dokuwe chibuli. Unajia zaasambida. Bagusi ba nyumiru wa zikatiza njizo wagira besinga kaba gambe wani. Yemusambi wangeze kwe manji. Okumanya kwa nge manji kaba gambe Joseph Jojo.
nziramu bengo chali wangambulira naiza achimanyi ransiba mugamba sinela bagusiba nenyumirwe kaka abagambe era madawo ne baoza musimanyi mbali mwechipa anywa nnyo bikoze bita ze kabagambe Joseph ye musambi wange omupira omusajja gwe bayita David Obuwa zisula kugamba mugwe musambi wewe kuki byusa batebi nkole kabagambe yagusibanga nenyumirwe era babi mulinzi nja kufukamirira mama mama Solomon nkugambe nti mama gwasinga tukuitaga mu state house ategwe mishero mama sadai mujuma mbu bamia walona sa walona kwenda ba ku Facebook ona sa ateka bitindi mugundi abo bonna ze siba manyi ze manyi ka bagambe Joseph ya gusiba nnyumirwa mwe mumanya abalala bengo shali wangu nkubide kone lero nenso manyi siba nkubulira kabagambe byakola anga era byakola ni musambi wange ye messi wange wesite oba mweguli oba kagwamu oyo yeka ku Citizen College zinga ntambula kulaba kabagambe nga ninga asinza Katonda nze biko nali sinzi zako munenyi muteni zina sinza kabagambe nga sinza ninga asinza Katonda nga vude kuchokuwa yali muganda wange mukwano gwange nenga musinza nga asinza Katonda babira munali embizi zo nyumize ubuwa mpa kunti mpa kungalo eskli yeme ifema mbokute mwalinze ngorole ngonyumiza zima nyimbo boss ready nkulage ko wansi wano labenga bo nyemeza nze mbuti buti furunchi manyi tubali na wale Sweden adena sijja kugorola ngenda kusiba wano ngamba gambo ndo kyagula jitsendo tu scientific election Chimuli shiringa tako. Chimuli kaza shifana mwe tako. Matako. Uye buwa taina bi agamba. Usina bana babulina na binonga ama boina mo obuwa. Kugambi wa musambi wa mpili aliongo. Kabagame tomu mani. Kwa ngame huzi kabagambe. Tosora kumaya kabagambe Joseph. Yenako ke Sudan yo nano nyoba nadda kokoa. Tosora kumumba nyalefa baba nyo mupira. Tia linja yakasajjako. Kakubanga munji. Chimuli shiringe tako nchirabye. Musambi wa mupira rasta ne muvi nze yakusibanga ne nyumirwa nga mantago tatago wa mupira kabagamba agoba mupira na chikuchi kabagamba chaliwa ngo we kwenda kwendaleka chaliwa ngo nasika na ngambidwa tunywa bia agoba chokamba ngai musajja gwe manyi tasura kusiduka kusinga mupira nga kuzisawa yizidani we city asani jumo nonso nyuli chaliwa ntogedderero neze manyika abagambe Braba mbia beba manyi Siba manyi Bagana bagenga amba sibu na mbaga amati no chagula nye ansa tumusinzo kusemba tugende Nzikirizan kusinze chagula nye ansibu la wale donko zesa Siku manyi to manyi Tiba kwe siba wako mbugo tutendeka Nga nkusinza tata.
kabagambe kibuli. Leno ni mula nkwagala nyo rasta, leno ni mula, leno ni mula. Jangu ku WhatsApp yangu leno ni mula, kanda kana namba yangu leno ni mula. Bayanga bange bara bena icha lingamba no babiranga ambabirira muko for some reasons izeme. Yangu mala kya leno ni mula amba no kubira huko. Ushitegera. No mubirira m. These are younger youths. The look, ah, tamino. Namba yangeri wano ye. Nino ni mula. Kanjipini inge. E. Mulo nonyi. Tafanjala, temba kulope saa. Waka waja akatambula akasolo kujjawo. Toloba. Don't lose hope. Kyagulanyi is the answer. Namba njitadde wano ne mulo girabye. Ennemi okukimuli kiringa amazzi. Tuba sibulanga tuba gamba ati asigadde pengo omulamwa Kyagulanyi sentamu. Tuli ku bana baba minista wano. Muzi bed space. Bayingira da. Bagamba de boya with a piercings. Bagamba bacha. Bagamba de boya with a piercings. Mukama bakume sigadde pengo kantambulize. I'm out.